Mugamba mutya bannayuganda muli mutya olunaku olwaleero mwebaliko gye mutuusizaako engalo. Leero njagadde mbayiteeyitemu mbabuuzeeko olunaku olwaleero ng'obudde bukyali. Saagala complaininga ku bya network, simanya ate saagala complaininga ku bya network, simanya ate mbu simanya sound saagala wa sound, saagala wa network. Ndowooza kansobe buli kimu kiri kiriya. Bannayuganda leero njagadde nzije nkole ku live eno mbayiteeyitemu agamba kinnikiddi blood esawusa egundi awo Dubai ogamba otya. Mumanyi bulijjo ngenda okukola live zino ng'obudde bugenzegenze essaawa 6 bamanyi essaawa zange eza live, naye olwaleero njagadde mbayiteeyitemuuko ng'obudde bukyali kubanga eno curfew sides yaffe yatandise dda. Kansubire muli bulungi mwenna bannayuganda we muli n'abatali bulungi era still Mukama ajja bakolako, Mukama ajja tukolako, ffenna Mukama ansubira ajja tukolako. Olunaku olwaleero njagadde mbayiteeyitemu mu bwangu n'ensonga zange nga 2-3 zenjagala okuyisaawo kubanga eno platform gye twasigaza eya Facebook ti bw'oba olina ekikuluma osobola kitwambuzaako n'okyogera ne kikuva ku mutima so that bannayuganda ne bakitegeera. Bamala okitegeera ekyo ne kivaawo kubanga bannabannandooza kati mugenda tutandika okumanya omugaso gwa social media. Abatalina smartphone muzigule nga bukyali oba temulina okumanya nti Museveni bw'aba agambye mbu okulonda kwa ku social media niwe mwekalakaasa mutya yaba bamubalidde mudda baba bamubalidde dda nga yaba yayisizaawo dda ekintu kye Museveni kasita bamubalira ekintu yaba yakiyisizaawo dda naye mwekalakaasa naye mukola mutya mukiminoma ya Museveni muyayeyaye ebintu byaba bibaze dda ng'alina okubiyisaawo nga bukyali. So n'olw'ensonga eyo mugule ku ssimu bannayuganda, mugule amasimu smartphone mpozi bukulonda kw'e Bulaaya okwa bannayuganda bali e Bulaaya singa kunakkirizibwa. Bannayuganda bali e Bulaaya mwe mulina omukisa nti abasinga mulina smartphone kijja bbanguyira naye kati akalulu balina okukabba, akalulu kabali e Bulaaya balina okukabba ako kalina okubbibwa. So n'olw'ensonga eyo nandirowoozezza nti Bannayuganda bali mu America abali mu nsi zonna mwe mulina smartphone ne bannayuganda bali e Bulaaya amanyi abali e Uganda bo tebalina smartphone. Simanyi ngeri gye bajja kulondamu kyemmanyi nti akakalulu Museveni kati ne bwe muneekyanga mutya ye amazidde okuyisaawo ekintu kye alina okulaba nga akola ki, alina okulaba nga okulonda kubeera kwa social media, kulonda kubeera kwa masimu ye kyagenda okukola kwegamba akavuyo akali e Uganda wano tusabe busabi Mukama atutaasa abasajja bano naye abasajja babbi, abasajja tebakyalumirirwa ggwanga, abasajja tebakyatwagala. Nze siri munnabyabufuzi naye kati mwenna abantu abayita batali bannabyabufuzi mugenda kumaliriza kati mwenna nga muli bannabyabufuzi mwenna bino byonna bye mweyogeza busimanyi nze siri munnabyabufuzi mwenna mugenda tandika kubeera bannabyabufuzi kuba kati mwenna bali mu kalantiini. Bannayuganda mwenna bali ababonyeebonyeeko bulijjo mulina n'akalembereza nga mwagala President Museveni nga mumuwagira naye kati saawa zino mwenna mugenda kukoowa ate President Museveni nja kutegeeza kati bino kyokola oyongera kwekyayisa abantu bongera kukukyawa n'abadde bakuyinamu obwagazi obutinitini bagenda tandika okukukyawa President Museveni. Kino nkikugamba nga nze comedian we Uganda, number 1 comedian Luganda district y'Oluganda side eno wansi downstairs. President Museveni abantu bagenda kwongera okukukyawa olw'ensonga nti gwe byokola bino byolowooza nti byokola birungi bigenda kwagazisa abantu mbu abantu bakusiime. Abantu bali basiimye wali mu kusooka wakati kati awo nga bagamba President Museveni alwanyisiza coronavirus, abantu nga basiimye nga bagamba President Museveni babaka ba parliament bonna abantu kale abantu abamu nga bagamba President akoze eki alwanyisiza coronavirus. Naye at this time abantu bagenda bakibuuka mbu President Museveni n'eggwanga lyammwe baminisita bonna baani nti muli bayaaye buyaaye. Abantu bagenda tandika okumanya amazima, abantu bagenda amanya amazima nti President n'eggwanga lyammwe baminisita mwenna baani abali mwenali mwenna nti muli babbi muli bakulumpa nti mukyayagala bannayuganda. Abantu bagenda kweyongera okukyawa abasajja bali mu gavumenti mwenna abali mu gavumenti mwenna abasaze eddiiro ne mugenda mu yero mbasaba busabi muveeyo ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala gwe kusaasira gwe simanya big eye gwe simanyaani muveeyo ng'ekiwundu tekinnakola ki nga tekinnasamba ddagala kyenniza obbagamba. Saagala kulwawo nnyo kubanga GB ze nina ntono, sina GB nyingi, ninawo data mutono
nga bwe mumanyi nti tuli mu karantini ffe tetukyakola naddala ffe abadongo batuyingiramu nnyo abadongo tetugenda kufe ne bwe muba muzzeemu okukola mu abamaduuka mwenna baki mwenna nga muzzeemu okukola ffe abadongo tuyinza okuddamu okukola nga mu gwe11 eyo mu gwe12 so ffe abadongo tukyali ku kikaliriro embeera ekyatuli bubi naye mwe bannayuganda mwenna abadde bakyayagala president Museveni abadde bakyayagala NRM bw'oba wagira NRM nga tolina wadde ekikumi ng'oli mwavu saazi omugenda tegeera obukambwe bwe NRM bugenda tegeera obukambwe bwa Museveni n'obubbi bwe bonna batamale mirundi mbala batandise okuvaayo batandise okwanja ensonga batamale mirundi bonna babo batandise dda abadde bali kusaidia gavumenti batandise okwogera amazima tamale mirundi yennyini yavuddeyo n'agamba coronavirus tali mu Uganda tetulina coronavirus kati lwaki still Museveni okyali ku bantu obasibira mugundi mu karantini eno curfew zonna zaaki nze ntambula ekiro buli kaseera nkola operation zange tekuli kukuba wadde omusirikale akwata curfew wabula abasirikale abali mu kubba bantu kukwata pikipiki z'ababoda ne bazijjako ssente ababodaboda kati ate babatabukidde balinga ababoda balinga be bakoze ekyoba ababodaboda abasirikale ne wataali road block eziri official zonna bazitaddewo genda wano ekatooke mu tawuni waffe bataddewo sawa 11 oluwera nga bateekawo kagundi 11 oluwera nga bateekawo ebitiititi nga batandika okuyoola buli boda zijjudde bazirya buli ssente tebazitwala ku poliisi babba nanzibe kati ne bodaboda z'abaana bagenda tandika ozibba osaye nga bodaboda zibula kuba tebazitwala ku poliisi olugikwatayo bati nga oba tolina ssente nga bagitwala ngaebula kati wano ku balakisi y'ekisimu wano ekatooke babbye bodaboda z'abaana empitirivu babba bubbi boda baziteegera wali eri ekatooke ne babba boda z'abaana ne babba boda President Museveni nze siri munnabyabufuzi ne kati ngenda tandika okufuuka munnabyabufuzi ate omutawaana ennyo I'm going to turn kikulu n'oluzungu essaawa zino oluntawaanya ne kamala olutereeza bulungi ngenda bala ndukomawo n'oluzungu lwange nga lungi nnyo mugira muninda mumuko kuba essaawa zino tezinawera ssaawa 4 oluzungu mbasiba lwogera bulungi ssaawa zimala wera 4 naye mwena bannayuganda kati mugenda tandika okakasa obubbi bwa Museveni atuggalira mu mayumba tewali curfew tewali kikyonna teri kiriyo gwegenda otambula evuga emmoroka ogende neyogera n'osanga jjaamu mungi abatakisi abamayika bonna beekumye ku kkubo basimbula mulundi gumu baagala kugenda kweyuna kudda wakambu curfew teri wadde curfew ekoma ssaawa 4 ez'ekiro olumala okubba boda olumala okukwatakwatawo ze bakutekute nga bagenda nga beebaka abasirikale kuledu block abalekako omusirikale ogu omukubuzaabuza ndowooza babawo emmoroka enkulu yonna oba ezzeeyo omukulu oba omunene nakuba bakimanyi n'abanene teri atambula mu curfew nga nabo bagenda bebaka teri road block kiro ebeerako curfew wadde nene tubeera mu mayumba tuli eno mbu coronavirus my ass tewali coronavirus mutulese tuboneebone bannayuganda njala mutegeera ekintu kimu mwe nawe muli muve mu kutiitiira bajja kunsiba bajja kunkola bwebiti bajja kunkuba mubeere nga abantu abakulu newankubadde mukulidde ku mulembe gwa Museveni temumanyi mundu temumanyi masasi mumanyi butiyagaasi ne butiyagaasi bubakaabya amaziga bannayuganda ze mbabuulira muveeyo mubeereko ne kyemukola bannabyabufuzi bonna bakakitegeera mbu babadde babakuumira mabega bano ab'opposition babadde babakuumira mabega nga babalimbalimba mbu waliyo coronavirus buli wobako nekyeyogera ekyobufuzi nga bagamba corona huyo natanganya corona siku ngine wanasumbua watu walikuwa kwa curfew wacha hiyo mambo hapa najua hii tuko na corona hapa Uganda siku ngine walikuwa wanafukuza watu kwa barabara siku hiyo mazoleyo hapa ya Museveni siku ngine smip starch hiyo yatu ya kuzalawazalawa watu wanafikiri uka hapa corona hakuna hapa corona Uganda kila mtu tufanya hapa n'oluswayiri luweddewo swayiri kati nalwo nsigazaawo lutini tetulina coronavirus tuli mu mayumba tuli entubonaabona tetulina abantu balina kyakulya abantu banyiivu amaduuka gonna mu kibuga abantu bayitirivu bali buli wamu abantu mugulewo amaduuka abantu bagende bakole gasiya buloolo mugulewo amaduuka abantu bagende bakole ayi nammwe bannayuganda mumwebereremu temulowooza nti Museveni agenda vaayo abagaye mugende muggulewo kubanga mukimanyi bulungi tetulina coronavirus mu Uganda mukere ku makya muggulewo amaduuka gammwe mugende mukole poliisi bwejja mwekube naye ebikonde kintu kitono nnyo sympathy eating matooke mwekube ebikonde kone teri mupoliisi asobola kukuba muntu sasi mugulewo amaduuka gammwe mukole muve mu bintu by'okwesirwaza mu coronavirus ani yamutaddeyo corona mukimanyi bulungi tetulina coronavirus mu Uganda tetulina wadde symptom kati senyiga gwe bafuula corona buli muntu ayasimula bwati ofunyemu kasenyiga abantu bona mbuno yalina corona twafunyeyo bano abasajja bali eri baba wa ssente bali mukulya ssente Minister of Health eri mukulya ssente empitirivu bali mukulya ssente za muyi wa musolo bali mukulya ssente empitirivu
mwe muli eno mumugadde w'amaduuka gammwe bakkiriza emmotoka zikole ne sente ezigula amafuta temuziraba n'amafuta kati ga bbeeyi lita y'amafuta 1,500 egenda mu sente mpitirivu gende ntinda yona amafuta ga bbeeyi nnyo mujja kuddawo bagende babajoge bannayuganda muli batiitiizi nnyo kyekizibu kye mulina nze era singa nalina edduuka mu kikuubo oba mu tawuni ku mutaasa kafeero oba wa nandibadde naggulawo dda ne twekuba n'obupoliisi eŋŋuumi nze nkubuulira kuba nabo bukimanyi bulungi tewali nze basirikale bakwano bange bangi nnyo benjogera nabo ba brigade abajjeno baani ne bakubuulira sachula ne bakubuulira ekigenda mu maaso nagamba tetulina korona wabula abasajja bali mu kutumanyira bumanyizi nakulumya abantu njala nakubonyaabonya bannayuganda n'ekizibu kye mulina bannayuganda muli batiitiizi nnyo okugamba okutwala mu kkomera olabira ddala nga bakutwala mu geena teri muntu kikufuula musajja nga kugendako mu kkomera buli wogenda mu kkomera ofuuka omusajja ekikutwala mu kkomera kufuuka musajja genda mu kkomera ofuuka omusajja naye buli batandika bajja tuyola bajja tukwata bagenda basibira wa mbeera bangi teri kkomera amakomera gali ameka bwe mbeera bangi ne muvayo ne mukyanga ne mugaa kati nedda ekimala enough is enough nedda buli ne babakwata bagenda basibira wa teri agenda basiba bakomera gagenda kuba gajjudde bagenda basibira wa genda wano genda egundi genda New York genda eri Minnesota abantu bekalakasa ku kufa kw'oli omwana George naye abantu basiba bameka be basiba ne be basiba babatadda ate mwe mwina okwerwanirira teri agenda balwanirira teri munnayuganda agenda kuva eri kutandika kulwanirira Uganda teri muzungu agenda kuvayo kulwanirira Uganda mwe mwina okwerwanirira bwe mmala okwerwanirira n'abazungu bakiyingiremu nga bamaze okulaba nnammwe mwerwaniridde nga bannayuganda ne bwe mutaaveyo okwerwanirira teri muzungu agenda kuvayo kujja kulwanirira Uganda bannayuganda bekennyininyini abali mu Uganda sigamba abali e Bulaaya sigamba abali mu nsi ez'e njagala kugamba bannayuganda abali mu Uganda mwe mwina okwerwanirira teri agenda balwanirira muveeyo mutandika okwoza bajja tusiba abapoliisi baabo bajja tuyola ani agenda okukulwanirira ani agenda okuvayo akwekalakasize mu kitundu kimumbeerayo nze singa nalina edduuka naffe ab'endongo naffe tugenda tuka ekiseera tuggulewo era nze singa nalina ebbaala nkubuulira singa natandika n'ogiggula kubanga wano mu Uganda bakimanyi bulungi tetulina coronavirus ali luddawa wano batamala emirundi bonna batuuse ekiseera ne batandika okwogera amazima tamala emirundi yennyini yavuddeyo natandika okwogera amazima tetulina corona mu Uganda ne bali tuli mu mayumba batugalidde mu mayumba tuli mu kwesiruwaza tetukyalina n'amasannyalaze tulina amasannyalaze biru z'amasannyalaze zirinya amasannyalaze tetukyalina kati obeera nakataalo kamulisa booti mu feesi obeera nga mubbi muli mu mayumba bannayuganda mulowooza aliwo agenda ovayo abalwanirira teri agenda bavayo balwanirira mwe mulina okuvayo ne mwekyanga ne mweyiwa mu kibuga ne muggulawo amaduuka mwenna lumu abakolera simaya mu zaakedi simaya bazaawulamu akedi simaya zaani oyo pulezidenti Museveni mukozesa bamafiya kye baagala kye bamulagira tewali kintu Museveni kyayogera nga tebamulagidde kiragire meke nyininyini mwe mulina okuvaayo ne mwekyanga ne mugamba wa tugende tuggulawo amaduuka gaffe ne muggulawo amaduuka gonna polisi nejja ne mbaga gwessebo mwe tugenda kulya mmwe ne mwekyanga muli bangi oza bagenda bakwata basibe ye ne bakusiba olowooza ogenda beerayo eno pandemic sebo kuba kwekyanga bulowooza aliwo agenda okukera okulwanirira nga gwe munnayuganda teri agenda kukera kulwanirira pulezidenti Museveni ne bamafiya be babbi bamala dde ofuna kati sente zaabwe empitirivu kakati bali ku bannayuganda bwe batulugunya paka bamale okumalayo contract y'abali abasajja abagundi World Bank ababawa sente baagala bamale okumaliriza okontakiti yaabwe kati baagala tutta mu gwamwenda ne mu gwomwenda ogumanyi tugenda kuba tulyaki ogwomwenda guli wala tugenda ba tulyaki tetukyalina amasannyalaze obeera kataala booti kooteeka mu Facebook neweemulisa mbwemulisa tetukyasasaswa biru z'amasannyalaze sasaswa biru z'amazzi kyokka ate balandiroodi bantu bonna babagobye mu mayumba balandiroodi boodi bakambwe nnyo gavumenti terina kyeyambye ku bantu ku balandiroodi balandiroodi terina kyeyogedde nabo balandiroodi ejja kuleka obeere mu nnyumba naye emyezi 3 oba 4 ajja gikubanja ogenda gijjawa ogenda tandika kukolerawo gijjawo emyezi gyogenda ofuna ogenda gifunisa ogenda zijjawa okitegeera so nandirowoozeza nti abantu bannayuganda muveeyo mweberere muteri agenda babeereramu tetugenda kufiira mu nnyumba ffe tuli badongo tukuba ndongo muli awo muli mukwasa mambe ba big eye mulinga amananga nisima big ass mu big eye mu kifo ky'okusirwala okuvaayo mu okunga abavubuka nga gwe omuyimbi mubeeko ne kimukola muli awo mukwasa mambe gavumenti ekuwe miliyoni sima yabina miliyoni 4 ku manyoko miliyoni 4 abantu bali mu mayumba tebana kyakulya bantu babagoba mu mayumba mu gwe big eye nnyoko omuliro muve mukwesirwaza bannayuganda bekennyininyini mukere ku makya muggulewo amaduuka gammwe poliisi ejje mumwe kube naye ebikonde mubakube abapoliisi mbakube teri mupoliisi asobola kukuba muntu sasi oba onoobwa local defense bwe bujja ne mundu muzibujjeeko ogikajjako n'ogikakuba mu mutwe bannayuganda emuna atiitirira ne mutya okufa ne mutya okubasiba mugenda kuba yani agenda okujja obbalwanirira teri agenda balwanirira tuli mu nnyumba tuli mu kubonaabona Museveni ali eri yeeyagala ne badokita bano basimaya badokita
badokita ndaba bano President Museveni bukimwachi kwesa sente agula buno bubloga buyisima ne budda ku Facebook ne bwasama buno buyisima bubloga yisima sima yisima my ass ne budda ku Facebook ne bwasama ne budda ko kulimba limba bana Uganda buli muntu tebicyaliko for God and my country bintu byafuka for God and my family bana Uganda bweke nyimwe mwino kuvayo ne mwechana ne ne enough is enough no bana byafuzi batanto kitegeera bavuddeyo begase balanso kitegeera embeera nti sinungi mujja kuddawo mugende musinika amanyo mulowooza aliwo omuzungu oba mu South Africa oba mu Senegal agenda okujja mu Uganda bekalakasizeeko byomwawozanga mbu abalugwala bayinalo naye abalugwala bafala banaku tebalina ade 10 kyova Museveni abanya nti abalugwala bayinalo n'abamira ddalo n'abamira ddala ssente kyova abalugwala baavu abafuganga bwayagala talina kyayinza kuyamba teri agenda kuvaayo mu Uganda teri muntu agenda kuvaayo kujja kulwanirira oba mu Senegal oba obudinka mube bayinalo simanyo omukimayo teri okitegeera muyandibadde mwebereramu muveeyo abamaduuka mugulewo amaduuka gammwe munalinda Museveni okwogera ebyayagala byayogera bana Uganda mulowooza munaatiitira kuva ddi ye Museveni olowooza bwe yali agenda mu nsiko yagenda nabaani yagenda nabana Uganda era naye yagenda ng'akimanya alina balina okusaddaka balina okufiira mu nsiko n'abalina osigalawo ne Museveni naye yagenda mu lutalo ng'akimanyi okitegeera kati Museveni naye bw'aba yagenda mu lutalo yamanya nti abantu bajja kufa kati naffe tulina okubeerawo twerwanirire tulwanire ne bazzukulu baffe abagenda okusigala nga babeerawo mu nsi eno kati abaana tebasomye mwaka mulamba abaana tebasoma Museveni olwokuba abaana ababe basoma dda minisita abaana be basoma dda minister of education abaana be basoma dda minister of education mukazi wa Museveni kyamugamba kya minisita tasobola na kwogera era si minister of education wa kati aliko akola mulimo kyalina mugaso ki okuva pandemic yotandika minister batudde mu nkiko minister of education talina kyayogera abaana baffe tebasomye mtabani wange yali akatandika kusoma wiiki emu talina kyasomye bwe muvaawo nga mutandika mbu baliwo agenda babirira mbana Uganda kati mugenda kitegeera mwena abadde batawagira bya bufuzi babadde babyewala olwokuba mwina waako okulya kemuzza mukama kati konna buli kamu kaweddewo buli kamu kaweddemu enjala egenda baluma mugenda kakasani Museveni takyayina sympathy Museveni takyayina sympathy eri muna Uganda you are the one who is supposed to fight for yourself nze nali siri nnyo byabufuzi nga sibibeeramu naye kubuulira amazima bw'otavaayo ffenna tugenda tandika kulwanira ku Facebook this is the only platform you have tosobola kugenda ku NTV oba NBS oba TV ki otandika okwogera ebintu nga bino era ojja kulabanga tulina kwogera ku Facebook abayimbi balina kuyita mu nnyimba kati mwe ba Big Eye mufo ky'okuyimba ennyimba Big Eye gwe Big Anasi sima Big Anasi vaayo ogende oveyeyo oyagala okuddamu okukola nga bw'oyagala mbu abantu bakugamba oddemu okole Big Anasi sima Big Eye vaayo ogende wetondere people power aba people power bogamba bakulemesa okuyimba genda Bobi Wine yolaba ayimba Bobi Wine ayimba wa Bobi Wine yayimba sharinga video eno nze mbadde nebasenzukuse buzukusi mwoyo wa Mukama nga ninye nga nokubabulira ebigambo bino wammanga kati gwe Big Eye sima Big Anasi genda olabe Bobi Wine ayimba sima Big Mazi Bobi Wine ayimba wa Bobi Wine tayina waayimba naye atudooza oli mu lugezigezi weekabyakabya obuziga weekabyakabya kigasiya buloolo mfo kyokkunga abavubuka mugende mwekyange abantu bagulewo amaduuka gaabwe bakole bannayuganda bakulabemu ebintu ebitegereka eno pandemic egenda okuggwa ng'oteeka kivulu kyo ng'ofuna sente ez'okubanga gwe Big Mazi nkubuulira bw'okeera ku makya n'okola ki nogenda nodda mu maanyi g'abantu omuzungu kyayita people power amaanyi g'abantu nvako ebya gavumenti oli nnyota baasi enkadde oli muvubuka muto oli nnya baasi enkadde mu abavubuka abatonze munsobera oli ku bwangu kati abavubuka muli ku bwangu munoonya sente mwetaaga okugaggawala niyo otandika otya okulinnya kibaasi kikadde n'abavuzi bakadde nentunulira kano simaya asibaga kato simaya asi kato muli baana bato bali babalamu ababakuŋŋaanya ababajja ku mulama balamu musajja mukulu ali myaka nkaaga ali mukumu abavubuka abawabya nfo ky'okulwanirira amaanyi gammwe mwagala kufuna byabwereere tera agenda kuwa byabwereere Museveni tagenda kukwata sente abasajja bali mu NRM abakoledde NRM ebbanga bali eyo baavu baali aji nadduli balina buyumbayumba na bupoloti abasajja bakoledde NRM bangi abagagga abamu nga baavuna nnyo tebalina wadde 10 kati gwe Big Eye muli bavubuka bato muli mukuwala mpaki baasi ekikadde n'abakivuga bakadde abavuga kibaasi ekyo bakadde ba Museveni bani bonna abasajja bali bonna bakadde kakati gwe omuvubuka omuto mu kifo ky'okuvaayo okolere obulamu bwo fight for yourself ne family yo fight for your country abantu bakwogereko bagambe Big Eye yavaayo n'akunga abavubuka ne bagenda ne beekyanga mu kibuga kale ne battako 2-3 ate bano abasirikale ba Museveni tebalina legenda kuba muntu sasi mu public kubanga ensi nyingi zibatunuulidde zibalaba zibataddeko amaanyi otegedde tolooza muno bo bali awo basobola okukola ne bwe mukyala ne bwekyanga basobola kuba musabba kuba bikonde bakanyama muli enjala ebaluma
babawunsa bamabala mwakola bunyama naye muli batiitiizi mufo ky'okuvaayo ne mujja ne mwekuŋŋaanya bakanyama bayitirivu ne mujja mu kibuga ne mukuuma amaduuka abantu nga bagguddewo ne babasasula abantu ne bagula amaduuka ne bakola lwampaka bino ebyokuddawo okulinda Museveni aggulewo Museveni tagenda kuggulawo kubanga Museveni akimanyi bulungi olaba tagguddewo masomero Museveni talina baana basomesa tabakyali baana basoma bazzukulu be bonna bamala osoma bonna takyalina mwana gwalumirira mbu bona asomye oba tasomye okitegeera so kati mwega kanyama agakola obunyama Pastor Mendo be yali alangira muveeyo mwecyange mugende mukuume bannamaduuka abantu balina amaduuka agabwe mubeere wabweru mwecyange polisi bwejja mugikuba ebikonde kubanga abapolisi bakimanyi bulungi teri polisi asobola kuba muntu ssasi ne babakututte ne bakusiba oyo gwokolera ajja kujjera kujjeyo after sometime kuba mu nsi yonna teri mirembe gitaliko kulwanirira Abannayuganda mwagadde nnyo ebyokulira kisinga kukeera kwebaka abavubuka balina amaanyi kwebaka n'ozuuka n'ofuna ekyokulya n'oddamu ne weebaka n'ozuuka n'ofuna ekyokulya n'oddamu ne weebaka temugenda kuvaayo mwina okuvaayo ne mwerwanirira kubanga teri ddembe litayiibwa musaayi buli ddembe lyonna liyiibwa omusaayi temulowooza ne Museveni okuleeta emirembe gyayita emirembe munaye yava obuvifulo munoweya Museveni naye yamala kulwana n'ayiwa omusaayi Abannayuganda bayiwa omusaayi gyemirembe gye muyitamu emirembe gye mulimu gye mwebakiddemu kyokka namwe mu kifo ky'okugirwanirira mugiraba giseebengerera bw'abanga yagirwanirira nga bwe yagamba naye ayiwa omusaayi gw'Abannayuganda nammwe muveeyo nga saddaaka mwecyange nammwe muyiwe omusaayi gw'Abannayuganda muyiweeko mwecyange mumanye nti nammwe mwe mufuuka omusaayi kubanga bwe batta abantu 100 nkubuulira ne batta abantu 100 embeera mu bwangu ddala abejja kutereera n'obogoloza bo tebalina thimpase tuli mu mayumba tetulina kyakulya n'amasannyalaze gagenda dda tewali coronavirus bakimanyi bulungi n'ekyokka batusibidde mu mayumba sitiiru terina kafiyu nze ntambula n'enkola operation mu kibuga omwo n'ekiro nvuga Subaru yange n'enzunga teri kafiyu genda sawa zino labe waliyo kafiyu kiteri kafiyu naye tuli wano tuli mu kulaba abantu abasiro abavubuka balina amaanyi mu Big Eye muli awo nfo gy'okuŋŋaanya okaaba gwe Big Eye kusimanya gwe Big Mazi owulira abavubuka siba basibaka kato n'otunya kano kamuzeeyi ko ne bwe kagenda ne katandika okwasama tewali buzibu kamuzeeyi yisima simaya ka bloga kayisima okitegeera buli muntu kati kimukwatako gwe bloga yisima simaya gwe yisima anasi owulira mwenna kibakwatako bwe kibalya kigenda balya mwenna lumu fena kigenda tulya lumu nze mbabuulira fena kigenda tulya lumu kuba kati Museveni ensi yonna yamaze ddo gipamamu ensi yagipamyemu abadokita bano abajjanja basimanya coronavirus bonna bali mu kugaggawala kuzimba mayumba ga kabi mwe Bannayuganda mulinda mba balwanirire mulina okwerwanirira eddembe lyammwe Museveni waba yagenda n'alwanirira erirye liweddeko kuba akuze n'abantu be bonna b'otunuulira abasajja bali mu gavumenti bonna bakulu simaya bagundi simaya Matiya Kasaija mulabe yali myaka emeka mbu yasoma bajeti ye Uganda kati egyo emyaka gisoma bajeti alyoka ajja asome ate egyo emyaka tegyetonda era yagambiddewo palamenti nze seetonda kuba nafunya basakidde ssente owulira kati musajja myaka 5 atasobola kumufukamira kwetonda myaka 7 gavumenti gye muyingiddemu abavubuka ba Big Eye simaya basibaga kato buno buyisima busajja bukulu n'embuleka ne bugenda okitegeera nemwe abavubuka mwe mwina okuvaayo ne mwerwanirira bino ebivubuka bibuloga bino ebiri kuno NRM ebisasula ssente bino bibuloga bye NRM bisasulwa ssente nyingi okuvaayo bicyankalanye bibuzeebuze abavubuka mwe muno okulwanirira famire zammwe kuba muzadde mulinga bubizzi abavubuka muzadde nnyo guno omulembe muzadde mwina abaana naye tembakoleredde kale ati siba fightingire balwanirire to the death ofe baba enti taata yalwanirira eddembe olowooza mugenda kufa bameka olowooza muyinza kufa bameka gwolowooza newe mulowooza mu Kenya yegenda kuvaayo tulwanirire Rwanda muyejja okuvaayo erwanirire gundi Uganda oba munna bantu bajja kuva Senegal oba wa feke nyini Bannayuganda ffe tulina okuvaayo muli mu mayumba kati saawa zino babanyankole bali mu mabaala bali mu kunywa genda eyo n'ekisaasi ntinda bali mu babaala balina zigadeni ze banywa ffe Abaganda n'abantu abaliraanye bano abanaku ffe abanaku lemmisa abanaku not even Abaganda wabula abanaku ffe tuli mu mayumba tuli ende tulina na kyakulya kati ffe nga ffe abadonga bakola comedy tuli eno tubonaabona tetulina kyakulya tetulina n'amasannyalaze mu nnyumba weemulisaamu kataala obanga mbega okalaba ne muli eyo mutudde mwetuddeko nze n'emyaka 37 nkuze ne Museveni nkuze mulaba President Museveni nkuze mulaba ne President Museveni kati yakoma okubeera n'ekisa oba muzungu kyayita sympathy mu 1996 manya sole mu 2006 in fact 2001 Museveni we yakoma okubeera n'ekisa eri Bannayuganda kati President Museveni ne bamafiya be tebakyalina kisa mu Uganda gwe Munnayuganda ne b'ofootya tebakyagala mmanya ate mugenda beera baavu nnyo yo gavumenti esaka ezza waayo bwefuna obusente ng'eteeka waayo gavumenti esaka eteeka waayo ffe Bannayuganda tuli wano abavubuka naddala abavubuka kuba abantu abakuze bo baba bakuze bakasira eggwanga babo batandise kufa bo bakuze be balidde babiridde nemmwe abavubuka muli bangi nnyo muzadde
abana bangi nnyo kati lwaki instead of fighting for your children's future you are there crying for this old government tuyambe I'm the big eye Smile was here nenjiwawo omubiri nnyo k'omuliro abalala baayiwawo mannyo asinika ebinnyo so njagala tubeere nga tweberera mu ffe kennyini teri muntu teri mu Senegal teri mu Zambia teri mu Nigeria balina law teri mu China bagenda kujano batandike tufightingira for our freedom n'abazungu be musubiro bayamba okubajjirawo Museveni tebagenda kujja from nowhere bajja kujja nga bamaze kulaba mbeera nammwe gye mutaddewo ne kati buli mayumba mwebase bana Uganda mwebase this is only platform we have now for talking our things out to giving our opinion. So this is my opinion of today. Njagala nyo bana Uganda bavubuka muveyo mu big aya bali mukwasa mirire yo sima big mazi musima government empe milioni 8 n'ebizibu ni namba banja ani agakwewolera bakutuma ko gende wewola amabanja nnyoko ani yakutuma ogende wewola amabanja fena tukuzenze mkuze bera wano sewolanga kwa de banja le milioni 5 wewola byaki byotasobola ataina manyi agweddalu wala byo mulalu ataina manyi buli mulalu abana amanyi abasobola okubaba mukwata omutwale butabika abana amanyi omulalu yekka gwe nalaba yali taina manyi yali MC Kats yekka ye mulalu yekka gwe nalaba yali taina manyi nenga abalalu abasinga bayina amanyi babajjo bayina amanyi abantu balalu bayina amanyi bangi nnyo so nandi badde ndowooza nti bana Uganda kyekiseera muveeyo mabavubuka abayina amasimu kadi Museveni ekyasalawo abakisazeewo Museveni bwagamba nti okulonda kugenda kubeera ku social media era mujja biraba ne munavayo ne mwechanga ye Museveni kuva yajja mu buyinza teri kintu kye yali asazeewo ne bamafiya be ne kikyusibwa muzze mulaba ebintu bingi nnyo byaza simba kesira kino kigenda kukola bwe kiti kino kigenda kukola bwe kiti ne bamuvayo ne mwechanga mutya Museveni tana kyasobola kukyusa ekyo mwino kimanya I'm 37 years and I've grown up with Museveni. I've grown up when I'm singing Museveni. I know Museveni very well. Museveni mumanyi nnyo nze mbeera ngoberera ebigenda maaso mu ggwanga even if I'm a comedian for now kati I'm part of this thing ndi mu kintu kino naye mwembonabonera ndi mu nyumba siyana wadde sente zisasula amasanyalaze obeera n'akataala bwe kati nga koolina akataala bwe kati nga koolina mu nyumba akataala koolina mu nyumba nenga tosobola adogama nti abanange kangene nsasule yaka ate yaka boba TV olugwako nga bagikola ki TV olugwako nga bakugamba mukulu sasula ulidde ng'osasule eki ng'osasula amasanyalaze ng'osasula amazzi ulidde kati buli kimu kyonna n'abali mu mayumba abagenda okukola ki n'abali mu mayumba nabo bagenda tukesera balandi road bo bagala sente zaabwe ulidde balandi road bagala sente zaabwe so kati mumagala tutewa kwa data wanga tanso kumponinga sina data nenga data waba waso kunterako ku data awo oso muteka ku namba yo jenta dawo +25675 just data ngule data wange ngene maso kubanga data so mugula wano ne muteka ku simu eno so njagala kutegeeza bana Uganda fit nze nkola live zino nengamba abantu amazima aba ne busigalanga muwakana Museveni tagenda kuva wano yekate mwe naba wagira Museveni ngoli munako oli musiru tosobola kutandika kuwagira Museveni ngoli munako oba musiru Museveni nebwa kera na kuwa sende mpitirivu nebo ziryanze sikunenya nebo otandika okwagira Museveni ne government ye n'abasajja be abo ba minister be kiyaye abasawo be bali mu malwaliro bali mukulya sente zaabwerere abasawo bana abajjanja ba corona senyiga go bafula corona kati senyiga go bafula corona kati corona senyiga takyali bulwadde wano oluyeti osimayo olweti emulamuko oluyasimula bwoti nga bagamba uyo mulwadde nga batwala ate kati abalwadde bonna abali eyo babasasula na busasuzi kati baba sasula kati abalwadde bonna bali marwaliro baba sasula kati baba sasula they are paying them they are getting salary even like baba sasula na mwezi so nze siri munabya ufuzi nembade nsaba bana Uganda balina amaduka mu kikubo simaya bani abaduka bagenda bagulawo kano bagulawo kali abana bamasomero tebasomye abana tebasomye Museveni tacha asobola talina bana bawerera bazukulu be basoma w omu yasoma daba amaliriza dosoma okitegeera ntera ko kuno data teka kuno data ku namba eyo +25679 teke kuno data ngene maso ne live eno kubanga obwavu buli Uganda bwe yaguza lujjo nze gomala bansegayirira nga ko sisaba era sijja kusaba sente naye nja kubeera wati sinja kweyaguza enfufu binagana nja kwetta manye nti nze nesse because of Museveni tekewe kintu ekigamba nti President Museveni yanzise because mu nsi yange kubanga sikyalina kyakuli yali yekolera ate kino kyekiseera bana Uganda okumanya nti embeera mwe mwino jirwanirira mwe abatitizi mwe bana Uganda batyo bakubatia gas obutia gas tia gas oluvuga bwati mwe nani mudduka ne mwekweka ne mulya ne mutandika okulya cover tia gas butia gas how do you going to survive mwe timulabanga na masasi no saa masasi bisasi ne gavuga ya masasi asatu ne mudduka bwe mutafe wotafe mwe Uganda bwe watabayo bafa ne bogenda buli munsi yo ne mu Afrika wano okufuna emirembe bamaze kufiiririra gende Juba wano bamala kufa bayitirivu
bamala kufa bangi ne bafuna emirembe gye balina kati emitonotono gye balinawo Zambia simanya gundi wane Zimbabwe bonna bamala kufa bangi ne bamala ne batereeza emirembe okitegeera bw'otafa tolyagenda ne mwenna muli batiitiizi mutya n'okufa kyokka ng'ate mutya okufa ate nga temwambala na kondomu kati okusinga okufa sirimu nga totugazisa lwaki tebakuba essasi ng'ofiirira famire yo muli batiitiizi bannayuganda naye ate abavubuka bannayuganda abavubuka kubanga teri mukadde agenda kukera ku makya kuvaayo kukola ki kulwani kugenda kwekalakaasa abakadde bo bajja beera eri mu nnyumba naye n'abakadde abadde bawagira Museveni bonna bagenda babuuka bagenda kitegeera bwe tunamalira eno covid-19 abakadde bonna bagenda babaguza smartphone nga bategeera bigenda mu maaso owulira kitegeeza nti embeera bonna buli omu agenda giraba agitegeere buli omu agenda tutegeera embeera etambula okitegeera so nandirowoozeza nti bannayuganda mmwe abali e Bulaaya naddala bali e Uganda mulina okuvayo mwerwanirire teri musaayi bagamba musaayi ku musaayi blood to blood mulina okuvayo mwerwanirire bemutwerwanirire nga bannayuganda temugenda mmalako okitegeera mulina okuvaayo mwerwanirire nze mbabuulira temugenda teri muntu munnayuganda munansi mulala agenda kuvaayo ajja abalwanirire mwe kenyini bannayuganda mwe mulina okwerwanirira okitegeera bwe muterwanirire teri agenda balwanirira bwe mutya okufa ne mutya empi kubasiba mu makomera byonna mubitya buli kimu mukitya bwenna mukuze mulaba Museveni buli muli baana bato buli omu alaba Museveni buli obalaba Museveni okitegeera +256 +256 namba eno yakanjitaddewo bubi kansooka entereze ku namba eno tugende mu maaso +2567577800883 ye namba eno ndowooza kanjiteeko bulungi ebire nga mugira bulungi yeno wano enamba wano yeno +256 lulimba dde njitaddewo bubi +256 ye namba eyo osobola okunterako data ne embeera gye tulimba na Uganda ffe tetubangako na babbeega naye nobeera awo n'otuka okubeera ng'osabiriza akasente ku social media osabiriza naye nga byonna byonna ebitufiiriddeko okusabiriza Museveni abireese Museveni takyatwaniriza he doesn't have any sympathy for us takyayina he doesn't love Ugandans as before he doesn't no more sympathy from Museveni era mwenna mwenna abawagira Museveni nze mbasekeredde kubanga embeera egenda balumira wamu naffe ffenna bwe tunaabeera mu mbeera embi nammwe mugenda kubeera mu mbeera mbi baba tebalina kibagambye nammwe temutawaana enamba yiyo +2567577800883 ye namba eyo so n'olw'ensonga eyo njaga okutegeeza bannayuganda muveeyo mwerwanirire nga mmwe abantu muveeyo mwerwanirire nga mmwe abantu muveeyo mwerwanirire nga mmwe abantu bwe muterwanirire ng'abantu temugenda kubaawo ne kimutegeera kukola okitegeera temugenda kubaawo na mbeera yonna kubanga Museveni ye waali wano ayagala kufiira ku bantu ate Museveni si yakyatufuga wabula bamafiya bebakola ki bamafiya bebafuga bannayuganda Museveni buli kyayogera bamulagira kiragire muzeeyi yogera kino kati muzeeyi kola kino kati muzeeyi kola kino muzeeyi kola kino muzeeyi kola kino kakati ffe tugenda beera tutyamu embeera mu abantu bannayuganda bwe mundaba nga temusobola kuvaayo kwerwanirira babakwate babasibe amakomera Museveni n'amakomera gamuggwako dda olaba mwene embeera mwenyininyini amakomera abantu bale tebakyabasiba okitegeera batabate ne bannayuganda mulimu eraliikirivu nnyo banentera wano sente za data mwenna yenna asobola okungulira data wano muteeke ku namba eyo +256780083 data wange agenda kunzigwako data wange bamponinze wano agenda kunzigwako ekintu ekitali kirungi so Museveni twali tumwagala nnyo naye Museveni kyekiseera ffenna tugambe no nedda Museveni kizitiridde bannayuganda tokyabaagala tuli mu mayumba nesasula amasanyalaze tukyaziina tubeera kataala bannayuganda bonna tebakyakola sente amaduuka agamu bwe gaba maggale abamakanika ne bemukera mu galagi ne mukola ne mujja kuggulawo omutunule aba woteeri mujja kuggulawo omutunule butunuzi teri kikyaliibwa teri ki kyonna okitegeera so nandirowoozeza President Museveni kyekiseera obenga okola ki President Museveni kyekiseera obenga okola ki kyekiseera obenga osobola okulumirwa bannayuganda bali bubi ekyo naawe okimanyi waliwo mpeereza wano 1 GB naye temala waliwo mpeereza wano GB wano osobola okukeera ku makya n'okwata ennamba eyo n'oweerezaayo ku ssente wano kuba katwafuuse bannayuganda babbeega Museveni atufudde babbeega tetukyalina kyakulya osobola okubeera ng'olinako ku mobile money akasente konna n'ogamba ntakantereko kapale wa mitwalo 10 oba 2 oba 3 kapale naye agende yeeyiye kubanga embeera yo yatabuse dda amannya gali Kawuki Simon
gemanya esimu yogereta Kauchi Simon amanya kangatekewo Kauchi Simon gemanya ago gentaddawo Kauchi Simon amanya gali mu Kauchi Simon enamba yo mweri so bana Uganda mwenna abalumirirwa mwenna babadde bawakana nti Museveni simu ko ababadde balina akalembereza agamwina kyemulya kati mugenda kulya enfufu mugenda kukiriza nti Museveni ayina okugenda ne cabinet ye n'abantu be okitegeera mugenda kukiriza Museveni nti ayina okugenda mwenna mugenda tuuka mukirize mugenda kukiriza okitegeera so amperezayo data wano osobola n'okumperezayo emitwalo nga 210 embeera si nnungi twafuuse babbeega naddala ffe abadongo ebbala zonna buli kimu kyonna ffe tuli babbeega mwenno abannayuganda abamu baateebwa bakolaakola n'abojjerera abooza amamotoka bakera ne babojjerera abakola ki bakera ne bakola naye kati ffe abadongo abali mu ndongo ffe tetukyalina adde olwataano era ffe Museveni bye byayagala tufuuke babbeega abadde beekolera ssente zaffe entonotono kati nammwe abadde balina ennyo mugenda kwenkana naffe kuba mugenda kuva mu bino nga ne capital mumulidde nga temukyalina na capital nammwe mugenda kulya capital nammwe capital mugenda mulya mutuuke ekiseera mulabe ng'embeera etabuse kuba kati mwenna abadde beepanka mubadde mukeera kunywa mugenda muzira paloni ne munywa kati saa zino ebyokucakala ne baggalawo amaduuka ne bagaggulawo ebyokucakala mulina osooka bivaako kuba kati ffe naffe tugenda kutandika mugenda wulira nga naffe kubanga nammwe temujja kujja kucakala embeera egenda tunyigira wamu okitegeera temugenda kucakala kuba nammwe kati mulina okwetereze kumpi guno gonna omwaka gwafudde Museveni ayogera bw'aduula nze nno omusirikale gwe nayogera naye mukwano gwange muyina emikwano gyange bangi abasirikale naŋŋamba tewali coronavirus mu Uganda wabula Museveni ali mu kubala b'opposition bave mu bintu ate era nze mbadde ndowooza bannayuganda n'akalulu mwandikazize Museveni n'agenda ne yeeronda ne mugaana okulonda ebyo ebya online ne mubigaana ne mugamba kale ffe opposition tuganye tuzize ne mukazira akalulu ne yeekubira akalulu ke ne yeeronda ye n'amanya nti bannayuganda bamukoowa okitegeera abopposition mwenna ne muzira n'akalulu kuba naye munagenda okulonda tewali kye tugenda kufunamu okitegeera kubanga n'okulonda yesi tetugenda kufunamu bagenda kubiteeka online bameka bululu bagenda bubba batya tugenda biwafuna bitya tugenda kubeerawo tutya mu mbeera eyo okitegeera so nandirowoozeza bannayuganda nze sitera nnyo kuvaayo okukola live saawa zino naye kati nze kadde kukola live saawa zino njogereko ne bannansi bannayuganda bali mu nsi abatanneebaka kuba nkimanyi saawa zino bannayuganda temunneebaka ne President Museveni ne cabinet ye bino bikafiyu batugamba bwaliyo kafiyu nze tambula ekiro bikasera teri kafiyu oyita ku road blockers onna mu kibuga kuliko omusirikale omu wa military ali naye abaye yetamiridde alina akaveera alina akacupa ka leading ali mu kanuunirira empewo emuyiseemu owulira ali kacupa ka leading ali mu kunuunirira empewo emuyiseemu okitegeera so kati nandirowoozeza bannayuganda mwandivuddeyo kyekiseera ne mwerwanirira ne tuba nga tusobola okubeerawo kati ffe nga ffe bannayuganda abazi mu ndongo kyovanze bwe tunya ba big eye nga mulaja na mulambo ina milioni binaze njagala just mitwala 5 njagala mitwala 5 kubeezawo obulamu bwange na family yange gwe big eye oyagala mbusima milioni binaza kinyoko ogenda kukolera abantu maduuka ona gwogenda okukolera edduuka gy'omuyita akolere mu dduuka alyo big eye weefuge ogwo omuntu okulinga ekigere kyakapere totumanyira na tumanyira bannayuganda bakoowa ate bannayuganda njala mukooyere wamu nze ndi mu Uganda muno naye ndi mukoowu kuba abantu abasinga okukola live nga bavoola gavumenti ya Museveni bali Bulaaya naye bwe munaatya okwogera ne mulema okwogera mugenda kufiira mukasirise temugenda ate muzadde mulina obwana bungi mulina okuvayo mulwanirira bazzukulu bammwe batabani bammwe bazzukulu bammwe tera kati wuyo gundi basajja benyi bagenda tandika okweryamu enkwe kati tamale emirundi yavuddeyo n'agamba gavumenti n'ategeeza Uganda bulungi nnyo nti tetulina coronavirus temwabirabye bano babuchamani bali eri bonna bamaze bakozesa bannayuganda mubebereremu oyo balamu bwe mutamwegenderezemu abavubuka singa temwegendereza balamu muli eyo abavubuka muli baavu mu kifo ky'okulwanirira eddembe lyammwe muli mu kuwoza singa ndaba balamu oyo nze nampa ku ssente balamu tasobola kukuwa ssente nga tolina influence onookuba nga olina influence mu bantu bw'obeera ne influence mu bantu balamu aveeyo akuyite akutwala eri wa Museveni bakuwonoone bamale okukozesa nga kondomu omanyi kondomu bw'oba ogiruma ekiro n'amasavu oganuuna bwoti ne wogisuula ogigisawo kati nkulayirira wogisuula ogigisawo kati owulira kondomu wogisuula ogigisawo kati emisana ku makya kati ne gavumenti ya Museveni bweto bweri oyo balamu ye buloka era mu bavubuka singa temwesonyiwa balamu atutte ba big eye atutte bano simanya baani bonna babuchamani babadampinze kati buchamani ali mu kkomera basibye embwa awoza mbuze simanya president advisor olinga ataasomako buchamani you went to school. You at school, you are an education man. You know what you are doing. And you cannot even, you explain even you failed to explain to the officers. Oresembugu, you are the president of ghetto. Kati president wa ghetto, limukomera mbu, abasajja oli abakulangira. Mwe mononye government. Kati buchamana yononye government chi.
bwe mutesonyiwe balamu abavubuka mutesonyiwe balamu bano bakusaasira abantu abalina okubeera mu gavumenti ya Museveni balina okuba n'emyaka 5 ku 6 bano basimaya bafulu figa be balina okubeera mu gavumenti ya Museveni bafulu figa myaka gyejo gavumenti y'abakadde abavubuka muve mu bintu by'okwagala ebyobwerembu balamu ajja tutwala simanya atukola atupangire sente balamu atwala muntu ng'alina influence mu bantu bwe batolina influence mu bantu balamu takutwala ne bwokuba essimu nze abantu bankubira nnyo amasimu kapale tuwe ku namba ya balamu atuyambe balamu tasobola kukuyamba balamu tasobola kukuyamba atwala naye muntu w'amaanyi bwamutuusa eri nga bamusasula ng'abagamba okumukonvisinga namuwadde miliyoni tatadde mu biliyoni 5 okumujja ku opposition nga balamu bamusasula nga ye agenda yeeyagala kati bavubuka nga bakuwayo emitwalo nga 7 oba miliyoni 2 oba 3 okusinziira ku influence gy'olina olumala okukozesa nga bakusuula bamala okusuula ng'otandika kubeerawo ng'olaajana nga big eye bwatandise okulajana kati big eye ne bwokomawo eno mu people power mu manyi g'abantu abantu bajja kulwawo okwesiga bajja kulaba ng'ekibibbi ekitategeera bavubuka musomyeko ati sinebwoba olina P7 nze saasoma newoba oli wa P7 newoba oli wa S4 newoba oli wa S6 big eye wasomako n'otula S6 wandi badde osobola okubeera ng'omuvubuka asobola okulwanirira eggwanga ly'ozadde n'abaana naye gwe olwaniranga gwe kati abaana bo bagenda kubeerawo batya big eye wefaako wekka olina abaana vaayo kale vaayo obeekyange odde ku sayidi erwanisa gavumenti kuba gavumenti gy'olimu y'abakadde bantu badda nnyo tebasobola kubanga balina kye bakuyamba gwe omuvubuka obeenyigamu obugenda benyigamu kuki nze ndaba bano osimanya bonna mwenna abagenze balamu baatutte mwenna abavubuka balamu baatutte mu NRM mugenda bonaabona mugenda kubonaabona nze mbabuulira ffenna babaddewo nga batukonvisinga naye nga nze miliyoni 5-10 sizintwala mu NRM nze nkubuulira miliyoni 5-10 tizintwala kunkozesa waliwo nno okuntwala kati nga bano babetikamya ne bakutwala n'omanya nti emyaka 5 nze betikamya ngenda kubeera eyo nzigyewo ekibiina kyange okufuna ssente mu NRM n'okuba nga oli w'amaanyi nga balaba betikamya abo betikamya bagenda okugyawo Federal Alliance yali w'amaanyi okugyawo ekibiina ekiramba nga Federal Alliance yali w'amaanyi yali w'amaanyi betikamya kyovulaba kati gyali yafuna ssente okitegeera betikamya olina okubeera mu ezo kirasi naye tojja kuva eri mba oli munnayuganda oli awo tolina influence mu bantu mbu njagala kwogera ne balamu ye muntu omubi ennyo ali mu myaka 6 musajja mukulu akutwala gwe bakukozesekozese bakwonoone ate mu bannayuganda abali e Uganda leero nkoze live eno obudde nga bukyali njagala kwogera ne bannayuganda abali e Uganda kuba nkimanyi temunneebaka muli wano mundaba bampita Kawuki Simon aka MC Kapale sino sikirumamu mwe abalina amaduuka mu kikuubo abalina amaduuka wonna we mugalina polisi bwejjo baggalawo polisi yennyini bakozesa nkozese mu gihe kyangireko muteekewo demonstration ey'amaanyi kuba kati saa zino ne boona olulimi badde mulina olugezigezi ng'abakali bajja twononera ebintu ffe tetugenze kwekalakaasa aba people power beekalakaasa kumbe boonona ebintu kati biriwa bye bagenda okwonoona amaduuka gammwe maggale bwe mulina otandikiraawo amaduuka gammwe maggale tewali coronavirus ekyo mukimanyi eyo ne tamala emirundi muwabuzi wa president simaya mwogezi wa munnamawulire wa president naye nyini yavuddeyo n'akyogera tetulina coronavirus mu Uganda wadde nali mmanyi nti tulinamu ne bacteria kumbe bacteria gye tulina tuludde nayo yeye ya senyiga bamugjeewo kati bagifudde gundi bacteria yaki bagifudde mu gundi yaki bagifudde mbu coronavirus senyiga gwe bafudde coronavirus kati bannayuganda mwe babuulira bwe mutaayiwe musaayi bwe mutaaweeyo bulumi bwammwe kubanga ne Yesu yamala kuyita mu bulumi ne bamukomerera ku misaalaba n'afa n'azuukira n'abalwanirira mmwe abantu abalya mmere Yesu yalwanirira abalya mmere era ne Yesu okuleeta eddembe lino lye mulina Yesu kubanga eddiini kyekyokulwanyisa ekyasooka mu nsi ng'emmundu tezinnajja eddiini kyekyokulwanyisa ekyasooka ng'emmundu tezinnajja Yesu yafiirira abantu naye okuleeta eddembe baamalamu kuba miggo ne bamuyiwa omusaayi n'afa mu bulumi obw'ekitalo n'azuukira okitegeera kakati Yesu bw'aba yazuukira n'alwanirira eddembe lyammwe kati nammwe mwerwanirire kuba Yesu tagenda kudda kati temulowooza nti Yesu agenda kukomawo alwanirire eggwanga lyammwe Yesu tagenda kukomawo Yesu ali eri abalaba nammwe mwerwanirire bannayuganda muli batiitiizi nnyo okuvaayo ne mulwanirira eddembe lyammwe ekyo temusobola bannayuganda temusobola kulwanirira ddembe lyammwe simanyi lwaki muli batiitiizi nnyo olulaba butiyagaasi olulaba obupoliisi nga mwena mutya nnyo kati Museveni yabakuza bw'atyo muli bwana buto mulina ekyejo bannayuganda mulina ekyejo Museveni yabateekamu obutiitiizi ne mulaba tiyagaasi mudduka mulina okulwanirira emirembe gy'abaana bammwe abaddawo mwe mukuze
mukuze mmwe naye abaana bammwe muzadde abayitirivu bo bagenda kubeerawo batya mwina abaana mwe bannayuganda mwina abaana abazzukulu bammwe bagenda beerawo batya nga Museveni abatulugunyiza nga talina kyabatekedde ensi agenda balekera ensi nga nkalu kubanga bwagenda mu myaka kati ana nga atufuga kitegeeza mu abaana bammwe muzadde bagenda beerawo batya nkugambye omusaayi ku musaayi bwe gwina okulwanirira eddembe temulowooza muno mugenda beeraawo muno mutuule muno olwekalakasa ne babayoola enkya temudda babagambye mugende mukuba obuntu mwagala mmere olukwatayo basatu bana nembiraba ku TV babakutte bannange babakutte nze kanve wano babakutte bannange. Can you imagine how do you going to fight for your freedom? How do you going to fight for your freedom? Ebyo bye mulimu musimanya biki bikinze babuulira bwe muterwanirire nga bannayuganda muli batiitiizi nnyo mukulidde ku mulembe gwa Museveni. Okitegeera pastor yigasooka n'avayo n'abagamba tewali coronavirus oyo senyiga ne bamutwala bamusiba ne mudda ku social media kuno mwe bibloga bya Museveni ne muvuma eyembwa nayo yantama oyo teri muntu mulungi teri muntu ali perfect mu nsi muno buli muntu abeera n'ensobiize. Pastor yiga ayinza oba ayina ensobiize ayina ebizibu bye naye ng'ate bw'avayo n'ayogera amazima muntu asobola okuvayo n'ayogera amazima. Okitegeera abampeereza kasente neyanziza nnyo abampeereza ku bubaka bwange obubaka mbulabye neyanziza nnyo abampeerezaayo obubaka wano abampeerezaayo obubaka neyanziza omanyi kati ffe Museveni yatufuula babbeega kkiriza yagalagala naawe kennyini ogenda kera ku makya ofuuka ebbeega okuteeka wano ennamba yange esimu ne bagaba bannange mwenna abali eyo kati nze emyezi 5 sikola nina omwana nina abaana nga 5 ewa maama nina maama wange wali nina jjajja wange wali ekatalemu amatuga bamanyiwo balina okulya balina okunywa naye sikola nina kujja wano ku Facebook nenjogera n'abantu bange ne mutuwa kye mutuwa neva ku bano ba big eyes ma big mazi mubagala milioni 4 tolinda na mbeera kutereera oyagala milioni 4 okitegeera milioni 4 oli musiru gwe Munnayuganda agenda kwagala ati ajja kwagiro demo okuyimba weeyita muyimbi wawa nga tosaana kulumirwa Bannayuganda abafani bo abakwagira oyagala mu government ekuwe milioni 4 ekuwe milioni 4 nga muntu ali eri balya biwata balya maziga mbizi balya maziga ante bantu bali bubi onangambye kapale nkuweereza ngenda kuweerezaayo olwabisendiyo olwabiri neyanziza muganda wange Medina Ajala Medina neyanziza Ajala Medina mwena mukolenga Ajala Medina akutteyo bambi $2 n'agampa neyanziza Ajala Medina ndowooza oli side ze USA oba oli mu nsi kisimanyi so n'olw'ensonga eyo nandirowoozezza nti mwenna babeera ku social media okubuzaabuza abantu mwe bakibeedi simanyi bakibedi kokisi mwenna babeera kuno okubuzaabuza abantu kati nammwe Abannayuganda babadde babuzaabuza naye kati mugenda kiraba kyekiseera mukirabe nammwe mumanye nti kati empologoma embwa eridde mwanyi Museveni takyatwagala olaba atusibyeko ne coronavirus ow'ekiyaye namutusibako ebbanga lino lyonna ali ku sente azisasula mu basawo abasawo balidde sente empitirivu Princess agambye ngenda kusindikirayo oko abasawo bali mu kulya sente empitirivu naye mmwe temusobola kugamba nti bannange ayi Mukama taata katulwanire eddembe lyaffe mulwanire n'abaana bammwe muzadde abangi abaana be muzadde mulina abaana bangi naye mmwe temubalwanirira sendi yo namba yange weri wano eno omukulu ennamba yange weri wano Rogers ennamba yange yiyaawo nagambye Medina ali UK abantu be UK mbagala nnyo munyambye nnyo mu mbeera eno ffe Museveni atwagala tufuuse babbeega abali beekolera sente zaffe kati twafuuka babbeega Museveni awo atwagalira naye nga Museveni tulina mulwanyisa nga ffe ne kabinenti ye abasajja bonna bakaddiye simaye bano bonna bali mu opposition bolala otunu bobatunira bonna bakadde simaye bano baminisita baani bano simaye ono omusomi wa budget yasinga okunyiiza musajja mukulu nebyayogera takyabitegeera n'okwetonda takyakumanyi naye era Bannayuganda musigala nga mukyakkiriza mbu dia check yo okay ngenda kukeberako Princess neyanza bobanga ompeereza ngenda kukeberako Princess okitegeera so mwekenyini Bannayuganda bwe munaatiitira tiya gasi ne muti okuba kuba tiya gasi ne muti okuba kwatako ne muti amakomera mwe mugenda kuba who is going to fight for you ani agenda balwanira Bannayuganda Museveni bateekamu ekyo ekintu ky'obutiitiizi muli batiitiizi nnyo Bannayuganda muli batiitiizi nnyo mwena muli awo mutya okitegeera mwena mutya temwagala kugamba kulaga kugamba mutima gwammwe solid mwina okulaga at least abakadde bo mbeesonyi kuba Museveni alina abakadde wana abadde bamulonda naye nabo enjala ebalumye bagenda kutegeera babana abakadde bawagira Museveni abakadde bonna kati eno coronavirus egenda bakyusa bonna bamanye ekyokukola
kubanga abakadde balowooza nti bagenda fa leero baali bamanyi bajja fa mbu Museveni bamuleke nga akyafuga abakadde nja bategeeza mwenna mugenda kukirozaako mwenna bakadde bannamukadde abantu bawagira Museveni nga olowooza nti empagire NRM ne bajjayo mu kyalo ne bakuwa obutishaati bwe NRM n'obwambala katishaati ne kakugubira ku mulimu ku mubiri mwolire embizi mwonyera walagi mwosulamu kakolanga essuuka kagenda mwenna muli awo bannamukadde mugenda kyuka mwenna mugenda teera mumanye nti President Museveni takyatwagala yatukoowa okitegeera kati ffe tufuuse babbeega kubeera ku Facebook kubeera nti kusabiriza Doni Sula agambye kapale we send you mutwalo 1 million neyanziza muganda nga ali agambye agenda kumpereza wano muzeeyi ne boziteekako wano zijja tuuka abantu nga balaba saagala kunsuubiza ng'oli Kasa de Banka simaya Kacha de Banka yansuubiza $3 nangamba $3 zijja ne $3 ezajja ababbi ne bannumba mwene embeera tosobola kusuubiza muno ssente ate ne zitatuuka ababbi ne bamulumba ne bamusalako baali banse nga balowooza nti ninaki ssente wazimpereza so omukulu nja kusanyuka nnyo nga ssente ezo message njirabye wano abantu ne mbanyonyola nti omukulu ampereza akasente ffe twafuuse babbeega embeera etuyisa bubi Museveni kyatukoze kyayagala tubeere tufuuke babbeega okitegeera tufuuke babbeega kyayagala nze ku ssaawa zino ne bw'aba Segirinya Muhammad nga ye president wa Uganda I can just welcome him okitegeera naye kakati bw'otuunya ssaawa zino kufenna buli muntu mwenna abakadde mwennamu abavubuka mwina kuva mu byakisiru bano bavubuka ba big eye anagambye sendi yo MTN number MTN number sinawo MTN number nina Airtel number eyo okitegeera mwe abavubuka abawagira President Museveni abawagira yero nga temwina na sente ze mwali mulidde mugenda kubonaabona mubirabako babuchamani bali makomera kati basuze makomera mbawagira mbosima ba president advisor bakulimbanga mwana muto ne bakutwalanga mwana muto nawe n'ogenda nga bakufeze mbugwe president advisor wa ghetto ngoli mukomera kati obona okitegeera oli mukomera obona mukasa musoke asani buwereza sente zirabike ku wana abantu bazirabe balembe gamanti wampereza sente ne zitatuuka so ekyo kiba kirungi so nandirowooza mba abavubuka oli mu myaka 35 tonazimba wadde akayumba e Kampala nengo wagira Museveni oli myaka 45 tonazimba wadde akayumba e Kampala okolerera kulya olina abakazi 5 ovuga bodayo nengo okolerera kulya tonazimba wadde akayumba e Kampala sawa zino oli mukubonaabona landlord yakubanja sente government ena kyekuyambye nenga yateekawo ki nga government yateekawo curfew government z'ebulaya zonna zajja ne ziyamba abantu abali mu curfew okitegeera wano President 7 akanya kuwoza simakakati n'otunya ono minister yali ayogerera poliisi simayani ono yayogerera poliisi oyo minister simayani oyo mbeerabira n'amannya abo nze mbanja bakalabula direct nze saa kutumanyiira bwe tuli banyiivu nnyo abantu temukoze social distance simaya coronavirus COVID-19 I'm tired of that word I am tired of that word COVID-19 even nze nazijjako ne TV sikyalaba mawulire kasita batandika okuweza COVID-19 simaya percentage mu Uganda eri bwende I just switch off my TV nengenda because enjala ennumidde mu nyumba muno embeera mbi nina family n'abaana tufuuse babbeega abantu byekolya sente zange nze nali nsuubula amapoloti gange amapoloti gakyatambula sinayi kubanga I was not based on comedy I was not basing on comedy I was doing my business nali nsuubula amapoloti gange nga nsuubula ebintuntu ebikadde mifaliso bitanda nga bitunda okitegeera nina botiki yange wali nakulabye nga nkola obusente kati mbeera mu nyumba nga musiru kati nga President Museveni abakikyayinza okungamba kati angamba kikati kikyangamba Museveni namwe abawagira Museveni ng'oli munaku tozimba nga wadde akayumba e Kampala oli mu kibuga muno ozunga obeera mu ghetto ensambya Kevina gy'obeera mu ghetto obeera mu buyumba bweyo tolina wadowooza mu COVID-19 my ass genda wabweru ssaawa zino kafiyu teri wadde omusirikale atambula bamaze kafiyu ekoma ssaawa 4 ez'ekiro kasita bamala okukwata zino boda ezikeereye ne bakwata emmotoka ezikeereye kasita bamala okubba sente zibabbye nga bava ku kkubo nga bagenda nga bagula omwengo wabwe walaji wabwe nga badda mu mayumba nga beebaka genda onoonye omusirikale ku kkubo waaliyo omusirikale n'omu ssaawa zino teri wadde omusirikale ali ku kkubo n'omu naye tuli eno tuli mu mayumba ffe twebasenga abasiru bo bali eri bali mu kubba sente zaffe ffe tulinda n'enkeera tugende Bobi Wine bwavayo n'atugamba mbu tugambe nedda nga mutandika kuwoza bajja tukwata bajja tusiba who is going to fight for you mwe mulina okuyiwa omusaayi gwammwe okulwanira omusaayi gw'abazzukulu bammwe okubeera nga malungi mwe mulina okuyiwa omusaayi gwammwe okulwanira omusaayi gw'abazzukulu bammwe okubanga babeerawo bulungi kyova abazungu batusinga abazungu balwanirira nnyo famire zaabwe okubeera nga zibeera bulungi okitegeera naye kati mmwe Ugandans I don't know even how I can explain this muli batiitiizi nnyo
muli batitizi nnyo bana Uganda mulinda tumale kufuuka babbeega kati ffe bakomedian twafuuka babbeega ojja ku Facebook wanoga bannange waba balina emitwalo 2 agampe naye nga mwena n'abasirikale bennyini abasirikale abakuuma security bennyini baavu tebalina $5 bali mu kulya nguzi bali mu kubba bubbi buli kimu babba kibba ekiro saawa zino ogenda ofulume ebweru bakukwata bagambirawo olina mu mmeka ne bawala 10 bakuta nenga bawoza Museveni yagambye mu kunyomoledde ebyo byonna bikola misana nga waliwo bannamawulire naye ekiro kasi tewali bannamawulire teri munnamawulire n'omu atambula bwegenda olabe ne bwe bali 10 bakuta okitegeera bawoza kafiyu teri wadde basirikale bali mu kubba bubbi bintu babba bintu by'abantu mbu kafiyu genda yebweru olabe bali omusirikale genda oyite ku Lord's Block saawa zino ziri mu mmeka saawa ziri mmeka sawa zino zigenda kuwera bwezi mmeka zigenda kuwera bwezi 3 kati kafiyu ekyaliyo bali mu kubba zino bode zikereye mamotoka bali mu kukwata genda ebweru sawa 4 ovuge emmotoka y'otambule otambule ku luguudo wallahi bw'osangayo kafiyu ogenda sanga ku bidoli buloka byonna ebyo bye bagamba mu kafiyu nga kuliko omusirikale ogu wa military musajja atamanyi na byakulya nguzi ne bw'oba tolina sitika ne bw'oba tolina kintu kiraga nti olina otambula ekiro bakule gwe kasita omwayo 2,000 oba 3 ng'akuleka ng'ogenda. That is Uganda. Nabagambye Yesu Kristo bwe yali alwanirira omusaayi oba eddiini. Yesu Kristo neyanziza obubaka bwange waliwo ampereza n'obubaka bwange neyanziza muzeeyi neyanziza obubaka bwange. Yesu Kristo bwe yali ajja okulwanirira eddiini okubeerawo okitegeera eddiini okubeerawo yamala kuyiwa musaayi ekyo mukimanyi bulungi musoma ne Bayibuli musoma Bayibuli. Mu Yesu Kristo yamala yiwa musaayi ne bwe munaabeera batiitiize nnyo abaana bammwe bwe muzadde abangi bagenda kubonaabona nnyo. Ono agambye Maria Muteesa ampeerezaayo olwabiri neyanziza Maria Muteesa ampeerezaayo olwabiri neyanziza mukwano Mukama akuwa omukisa wojjozeewo osinga bangi abataayaaya Mukama akuwa omukisa mu ggulu obeereyo bwogu bano banna abatampadde babere mu genda nga babonaabona nga bookya balaba okitegeera kuba kati ffe tufuuse babbeega Museveni byatwagaliza kati n'abatuwa bagenda tuka ekiseera batukoowe kuba bali abantu buli munnayuganda yenna yali amanyi nti ebintu bino bigenda kuggwa mangu nga buli munnayuganda asuubira kafiyu ebintu bino biyinza omala emyezi nga3 ate Museveni weerabisizza nnyo bino bikafiyu okubiteekawo ebbanga singa wabikola n'okola ssente zo nga bukyali n'oyisaayisa mu mangu myezi 2 oba 2.5 ne biggwa ne kati ogenda teeka okweyambula omanyi omuzungu agamba too much of anything always bad. Omuzungu agamba too much of anything always bad. Buli lwolwo ennyo mu kintu okyonoona n'okifuuyira ne kiwunyaawunya kati President Museveni eno coronavirus yes mbadde mugifunyemu ssente naye kati mugenda kweyambula mugenda kwekunamya abantu bagenda babuuka bamanye nti byakiyaaye okitegeera too much of anything always bad. Trust me, when you stay long you cause problems. Kati mubaddewo ebbanga muli mu kwonoona ekintu mukyonoona bwonoonyi coronavirus abantu badde balowooza waddala naye kati abantu bali mu kibuga banyiivu enjala ebaluma. How do you going to contain them at home when they don't have food? People doesn't have food and you want to be them quarantine them at home. Who do you expect to be at home without anything? People are very annoyed abantu bagenda kwechanga. Ate bana Uganda muluddewo nnyo naddala mu abamaduuka abakola mu kikuubo abakola simanya ku mutaasa kafeero mmwe mwenna muluddewo mugende muggulewo amaduuka gammwe poliisi ejje mwekube nayo Museveni gyali aba alaba amanye nti embeera si nnungi abantu tetulina kyakulya. Kati ffe abadongo twafuuse babbeega obeera wano n'ogamba Mukama singa naafuna omuntu ampayo naye n'abatuwa bagenda tukoowa bagenda tukoowa omuntu wakuwa leero enkya n'omuddamu naawe oba oti oba owulira ensonyi ogamba mutuufu ate nzire mu nsabo yono eyampadde kamwesonyiwe naye nga ebintu tebiggwa twali tumanyi nti ebintu binaggwa mangu n'ebintu biganye okuggwa muli mukubba sene empitiri mwagala kubba banayampeereza data abaddata abali e Uganda owa data sinnakulaba ntera wano data wange afuumuuka okitegeera naalongo sinnalaba data wano data afuumuuka naalongo sinnalaba data muve mu muzannyo mwe mulina okwebereramu basobola okukwata ne bakutwala kati nze basobola okukwata ne bakutwala ne bakusiba naye saagala bakukwate wekka bakusange bakukwate wekka saagala bakusange wekka bakusange wekka. Sadia, you are right, you brother, I will send you 20. Okay, neyanziza Sadia, sindika ka message wano bana Uganda bakalabe wano munange. Tagala bansuubiza n'osuubiza ate n'embeera eyo nenninda nga sina kyendaba baka twafuuse basabiriza. We have become a beggars. Tusabiriza kati. Omuntu yali agenda ne weekolera ssente zo, now we are beggars. We are begging.
people to give us ekyokulya and we have been working for ourselves. Twali twekolera sente zaffe bulungi nnyo kati Museveni atwagala tuli babega. Museveni akaddiye ne management ba minister bonna bakulu bw'otunuulira ba minister bonna bosoma baani oyo yayogerera police oyo mukadde bantu bonna bakulu ba minister bawa president basalirawo president bagenda okujja mu kakiiko batudde ba president amaze dosalirawo ba minister. Have you ever seen that one? Ba minister nga basalirawo busalize ba minister bebasali president yasalawo ekyokukola. President Museveni weerabisizza ono coronavirus pandemic agenda kwefunguliza bagenda mugenda kwefungula bino bya pandemic ya mwesima kasasiro mu coronavirus my ass saagala kulya kigambo ekyo ne TV kati sikyalaba mawulire because of those things mwe ba big eye muli mwesibye ku balamu agenda kubononera future yammwe balamu agenda bononera future mwe ba ashbaga kato mwe ba yisima ne bwogenda nze sikufa ko oli kasajja kakulu wotukira okumera envi mu ttako ne mu kyenyi ne mu kubulevu bonna oli kasajja kakulu wasoma ne wasomera bwere ne byawasoma tobifunyemu kuba wasoma ne tosobola do ku explain nga byawasoma what you cannot even get a single coin in what movie wasoma okitegeera kati fa batasoma tusobola okubaako ati ne tubako ne kyetukola yisima toina daka yumbe waka e Kampala oli mu buzige bwe bakupangisiza apartment naye bagenda kufungula bagenda kwefuulira NRM is a user ekozesanga condom yisima bagenda kwefuulira gwe yisima bagenda kwefuulira ne nyumba gye bakupangisiza ojja kujja nkuwa akazige nansa na wamala wano nze nkubulidde yisima ogenda kujja nkuwa akazige nansa na wamala big eye temwagala kuzimba mayumba ga layisi mupangise nyumba za bei temuzisobola nze mbera nasana nazimbe nyumba yange ntonotono ninawo n'abapangisa bange naye ati mbera nasana mu nfuufu nembera wange okitegeera just kati ekimbonyabonya Museveni kuba anemeseza okukola nfuna ekyokulya naye nali neekolera nemwe ba big eye mwagala kupangisa muyenga kololo mupangisa apartment nga temusobola dogama nti mujje wano mujje mukole ki gwe yisima kusema gwe yisima gwe nkulaba gwe bloginga gwe yisima ne yisima wenkukwatira ko ngenda kuletea abayebe nasa tugenda kukubaka akaleva akeru gwe yisima ga matama agakulinga olubugo muda kuno ne mubuza abavubuka mugenda ku social media kuno ne mubuza abavubuka ne mumbaliimba ne mbasiruwaza abavubuka musiruwaza bayina family bayina abaana edda ffe twaweza nze naweza emyaka 25 kwenda kulira nga sina mwana omwana wange nakamuzaala jo juzi muzadde ne myaka 3 nze nzadde omwana wange amaze okuzimba nga maze okukolayo business omwana wange ne bwenfiira wano alina wasobola otandikira alina newasobola okusula naye kati abavubuka muzadde nnyo guno omulembe osanga omuvubuka myaka 17 alina abaana 2 omuvubuka myaka 2 alina abaana 3 abaana tebasoma tebalina kyakulya kyokka ate olinda sente za gavumenti Museveni bwe mutave ku sente za Museveni mukulowooza Museveni agenda bawa sente Museveni talina sente zagenda bawa ate bwensonyiwa ebbalamu bwe mutesonyiwa ebbalamu mugenda kakasa nti ensi eno nzibu oyo balamu bloga wakutuga bantu oyo balamu musajja mukulu wadda aliwo okubuzabuza abavubuka bloga wa Museveni aliwo okubuza abavubuka mubonebone nga ye waali abalaba aseke kati balamu gwe yisima naawe big eye bwembalabirako nga mutusirwako ebinyo mutukabirira mbusimanya bannange wololo wembalabirako ngenda bakuba gwe big eye simanya big mazi oli kyali wange tukuze fenne bwayise wano ndeva mu bintu by'ekisiru va mu bintu by'ekisiru tukuze fenne bwayise kazo tubadde fenne bwayise kazo naye va mu bintu by'ekisiru big eye wafuna sente milioni 3 wano nabye donizera nalongo donizera akuvuma wano ku macha kati nkugamba uliriza bulungi isima owakalevu muve mu kubuza abavuka muli basajja bakulu mulemereddwa obulamu obedde Sweden wakulemye okomyewo Uganda mbu NRM yenda okuvuga nkulaba obeera ne mu patulo olina amaalo obeera otya mu kamotoka ka patulo ne kagenda akakuvuga bwotandika okwogana vu omusajja agiwese agivuze eno nagikuba eno kakati ono yajja ali Uganda gwe gasasiro kikyoyinza okuŋŋamba nze ntambudde America state 5 wakakoma wano mu Sweden wobadde ng'obonaabona nze saasoma ntambudde America state 5 ngenze London east west ngenze South Africa ngenze Dubai wa yonna simanya wa ngenze Japan ntambudde kikyoyinza okuŋŋamba njagala kubeera Uganda singa naye njagala sigala mu America naye so sigala mu America kuba nina mikwano gyaye mu America eyo Chicago ni Washington Netherlands simanya Seattle yonna n'emikwano nali nsobola okusigalayo
nesigala eyo naye mbanya nti ninokomawo waka because nkugambye nawele nazaala omwana wange omu nga nina emyaka 3 kumpi omwana gwe nina ayina emyaka 3 n'ekitundu naye abavubuka muzadde nnyo mulina abaana bangi muli awo mwagala kutunulira Museveni mbw abawe ssente kati ayagala bakozesa nga kondo Museveni is a youth bwe mutave ku Museveni bwe mutave ku Balamu agenda babuzaabuza ne bwakutwala wa Museveni ojja kukwata Museveni mu ngalo ojja kukoma ku ngalo Basani Ndugga mwena muli mukwasamirira Asani Ndugga kati yamaliriza akoze essabo kati musawo Muganda Asani Ndugga kati musawo Muganda abavubuka muveyo mulwanire family muzadde abaana bangi mulwanire omusaayi gwammwe abaana bammwe mu maaso nga Museveni bwe yavayo n'alwanirira eggwanga lye Museveni yavayo n'akwata emmundu mwena mmwe mwekolemu omulimo kati tuli mu coronavirus fena tusirise mwe tetwogera ku corona olwokuba basiba pastor yiga kati mwe temumanyi bukodyo bwa Museveni oli bamusibanga kyakulabirako kati mwena ne mutya ololo olaba basibye pastor kati nze mutabani wa Kasekende sijja kugenda batusooka ne batusiba akatambala ne tulowooza fena mu corona waali yisima gwe Kalevu yisima nina abantu besagala mu Uganda munababuzabuza abavubuka muveeyo ebyo ebyokukola tebaddawo ne babalimba mugenda kukola mugaggawale mugende mukole wana Uganda tekyali business nga Museveni akyaliwo neyanza wamampereza obubaka bwange neyanziza mukama akuwa omukisa akameseji nkalabye neyanziza wano Uganda ne bakulimba tebakulimba mbosobola okukolera ne Uganda n'ofuna kyofuna Uganda yakyankala ne bwokola n'otuyana era singa bagamba abakola ennyo singa be baali bafuna ennyo onagambye America niyo nampeerezayo obubaka mbulabye nja kuba mbusoma wano enamba yange yeyo kyonna onagambye nkutereddeko emitwalo nsereko Jackson okay ngenda kuba mbusoma wano obubaka mbwangu bannange wabe wangulira ku data awo GB nga 23 azinterekawo wano mu Uganda ne bwokola otya n'otuyana ebbina tosobola kufuna sente ero jasigala okolerera kulyana kwebaka oze emyaka 4 ngokolerera kulyana kwebaka no mu Uganda tebakulimba nti osobera mu Uganda n'okola n'ogaggawala ekyo tebakulya sente kyovola mu Uganda ebintu byakyuka abakola ekitono bafuna kinene abakola ekinene bafuna kitono kati sawa zino bino ebintu byonna mubirabye byonna kati mugenda kuyiga mwena abakadde ababadde bagira Museveni oli eyo yambala gutisadwa Museveni mu kyalo mwena abanyankole bakiga mwena embeere banyize rumu mwena kati bibanyize rumu mugenda tereera mugenda kudda mu line coronavirus ekigambo ekyo sagala kyogera naye onagambye do you have MTN number mkwano sina MTN number bananga be MTN munansonyiwa kinkoze bubi nnyo naye osobola osindika sente ku Airtel zijja MTN ne Airtel bakolagana bw'osindika sente ng'oli ku MTN zisobola okujja ku Airtel trust me ekyo nali nkikozeeko era sente bazisindikira bulijjo so bw'oba osobola okuzisindika ku Airtel zisobola okujja okitegeera Charles osobola osindika sente ku Airtel ziba zijja bulungi nnyo bwekebera olabe ebyo tebaddawo ne babalimbalimba mbu abavubuka mulemedde okukola wane Uganda ne bw'okola otya tosobola kufuna tebakulimba kati mwena babadde bakolera mubadde mukola wano mumwefula abakola ennyo abo bonna ababalimba abo bagagga oli naavayo nadda ku TV n'agamba nze natandika n'ensubula amanda ne maana enzira mu bikajjo kati nina ebizimbe nina flats 10 mu Kampala nyoka omuliro otunda bikajjo natundanga watermelon mu kigaali nenva ku watermelon mu kigaali nenzira ku nsenene nava Masaka kakati okubiriza abavubuka okukola ne bwokola emyaka 10 oyo akulimbalimba mubbi abo n'ababbi teri muntu asobola kufuna sente wano ngozi okola kamu tendo Silvia osobola okusindika sente ku Airtel osobola zisindika ku Airtel ng'okozesa MTN ziba zijja teri akulimba mbosobolokera ku makya n'okola bu Uganda n'okola n'ofuna era ne bakadama bonna abali era mwe bakadama mbagamba muve mukwesirwaza bwoba ofunyewo obusente miliyoni za 2 contact esose emyaka 2 komawuwa ne Uganda sente ezo zigule mu poloti dayo kati poloti jigula awantu ng'osobola zimbawo emizigo leka ogenda okola emyaka 2 gyagenda okudda nga wazimba wateeka poloti ng'osooseekawo emizigo zimbawo emizigo gyo dayo ulira emizigo bwe gimala okuggwa dayo damukole komawo beera atisi ng'okolera eyo bwoddaano bw'ozimba bw'omala ennyumba yo bw'omala okuggwa ng'oddayo mwe bakadaama mwe bwe ŋŋamba naye mulowooza mbu ojja miliyoni 2 okomewa ne Uganda bw'otandike bizinesi ofune tebakulimba Uganda yakyankala na Museveni yagyonoona dda yonna eno yonna basajja ba Museveni bagyonoona tolina woosobola teeka bizinesi neekola
fenna tuogerera kati mu myaka gya kufa tugenda kufa tugwewo Museveni ali bukututta bwe mutaveyo ko lwanirira nga Yesu Kristo bwe yalwanirira abantu be n'ayiwa omusaayi ku lwaffe ne tubala ne tubeerawo n'obulamu butaggwawo buno bwe tulimu era obutaggwawo bwe tujja okusinkana bwe batusuubiza ng'okitegeera onagambye tekeni $17 neyanziza muzeeyi nayagambye isima munoonya isima yali abeera Sweden najja wano gavumenti ya Museveni ne muwa akayumba abeera mu kayumba kabeeramu kabonaaboneramu alowooza tebagenda musuula mwena bagenda basuula mmwe mwenna mmwe simanya bagakato bagenda basuula oyo balamu abalimba bagenda bawa nze nabagamba bwoba ofunye omukisa n'ofuna obwo obusente bakuwadde bukolemu bizinesi esobola okubeerawo ng'esitandinga nga tesobola kuggwa waliwo bizinesi wana Uganda ezitasobola kuggwa okitegeera tandika okuwola sente bwe nguwola sente oli muwole sente akusingire emmotoka yo omwe emyezi 2 sente bwe zimulema emmotoka gisiga zigitunde abantu bagagadde bwe batyo olaba abasajja abawola sente baba n'amayembe akuwola sente zikubula n'azibba ali gwe yisima gwa akakalevu gwa akayisima gwa akasajja ke Sweden akakadde nkulaba okolakola nnyo live omanyira abannayuganda bali mu nnaku yaabwe naye nkubuulira nze nakulya bwayise tugenda banoonya mwe mwe tugenda banoonya tugenda tandika banoonya mumulinde katono tugenda tandika banoonya mwe mutusibyeko abasajja bano bali mutusiba mu coronavirus w'ekisiru tuli mayumba tukyalina wadde ekyokulya tuli mu kubonaabona mbuno coronavirus mbuka abasajja bamaze emyaka emeka tebalina sente abasajja ba Museveni sente zona ezansasudde abasirikale bazitadde mu covid-19 ow'ekibbi kumbe bali mu kubba sente n'omusaala gw'abasirikale baguliriddemu abasirikale bali myezi 5 6 tebafuna musaala kyovola bali mu kubba bubbi babba bubbi bantu okitegeera nze banaye siina MTN number naye kyeninza obagamba nti osobola okukozesa line yo etali MTN n'osindika ku Airtel neyanzeege check your account Pastor Mendo akoze eki has sent you money Pastor Mendo neyanziza muzeeyi Pastor Mendo naka video ko kena sharinze nayagadde nnyo advice y'obadde na Uganda ku nsonga ya Bobi Wine nenjagala nnyo abantu nga mmwe aboogera ku nsonga Pastor Mendo ye musajja gwe ninza okugamba nti bwewawa advice y'oba na Uganda abamu bakuvuma ne bakumanyira manyira nenja kutegeeza neyanza bana abasobola okumperezayo obaka mbufunye wano singa mukama nyamba ne mumpezayo ne wempeza akakadde ka sente nensobola okubanga ngulira abaana ebitabo kubanga bagambye amasomero gagenda kuddamu okusoma naye amasomero gagenda kuddamu okusoma nga tetulina na sente zigulira abaana byakukozesa so Pastor Mendo neyanziza taata mukama akuwa omukisa nanga mpa omukisa okubeera nga osobola omukisa ogwokubisoyo okunyongera ne ku sente taata ya mama wange singa badde akyalo nani mukuwadde taata ati sino mutwala ne manya nti kiwedde nyingidde mu family y'abasajja abalina sente Museveni twandibadde tumwagala naye alina abasajja be abamukozesa Museveni akozesebwa obukozesebwa bamulagira bulagizi President Museveni nze nkuze nkulaba kino nkubuulira ababloga bajja kugamba bampita Kawuki Simon aka MC Kapale comedian of Uganda I'm 37 years I didn't go to school because of your good increments ezenyingi ebintu by'essomero school fees and everything mama wange ne kojja wange bali mu lutalo siri kubina ebya full figure manya kojja wange bakojja bange babiri bali mu lutalo balwananga nawo munga bamuyita Richard Katamba ng'omulala bamuyita Musisi ng'omulanga bamuyita Musisi era bamala okuva mu lutalo ne bajja Masaka ewaffe balina ettaka eruweera ettaka ne balibba ne balitwala lyonna ettaka okitegeera ente zaabwe ne baziwamba ne bazitwala Pastor Mendo neyanziza taata mukama akuwa omukisa ziva ku bino ebya full figure byave n'abalimba mama wange yafiira mu nnyonyi ate simanyi yafiira mu lutalo olwaleeta Museveni oyo kasasiro ebi full figure abo ba full figure balina okubeera mu gavumenti ya Museveni balina okubeera mu gavumenti ya Museveni bakazi bakulu bakadde tebakyalina kye beeguya mu nsi bakitegeera tebakyalina kye beeguya mu nsi bakadde kati gwe kasibaga katoli muvubuka muto nga nawe ogenda wenyiga mu abo basajja mu abo abakazi babbala mu basajja badda nga wenyiga mu abo buchamani wandibadde osobola naye kizibu kyolina kategori gy'oli mu nfu I've send you mutwalo neyanza muzeeyi amperezayo mutwalo kategori gy'olina buchamani gw'oliye kubonaabona mwe muliwo okukozesebwa nga kondomu bw'oba ogiruma ekiro oba olina amaddu n'amasavu oganuuna naye emisana ogigisaawo ki nze saasoma I'm proud in that nasoma nengena paka mu S4 ate S4 nagisomera mu kyalo Masaka
okitegeera kati ndasoma kondoza S5 nengisomera neruzira ku Lakeside College nayo sagimalako because of money money school fees money problem nenizo kuba ntasasoma ne banji bensinga balina oluzungu nga bayisima oyo isima blogger mbazinga nze sasoma I didn't go to school but I'm better than them they are nothing bali kubya government bali kubya bwerere babakozesa kati gwe isima nkuwaddeyo bino ebintu bya corona ebiggwa walawo bona addamu okweyagalyamu ennyumba gye bakupangisiza government gwe big eye mfojo okujja mu bantu ba people power demo ebintu bino bigenda okuggwa osobola okuyimba yo okotegeka show ofune sente okole business oli mukwasa mu government ekujamba eno government ya nyoko eno government y'abasajja bakulu ina sympathy ku bavubuka abato kwani agamba government ya Museveni ina sympathy ku bavubuka mu abato muli baana bato okitegeera omukulu Pastor Mendo mzee nange Pastor Mendo njagala okwebaza ne yanza taata njagala kutegeeza kati wafuuse babbeega tubeera kuno ku social media kati kusabiriza n'amasannyalaze tukyalina sente otekawo kataala wemulisa mu face abantu bakulaba wemulisa mu face abantu bakulaba tewakyali sente bwe tufuuka babbeega nga mutandika abo bakomediani lwaki tebakola nnyo babagagga tebasevinga okubeera waliwo omukulu neyanza bakabange mbulabe wano okubeera serebu doesn't mean that oli mugagga ulira abantu bangi nnyo baserebu wano Uganda kati babo ba big eye nanga ani yali asinga okukola sente naye nze nasobola okuzimba akayumba kange nezimba onobuyimba babapangisa ne big eye talina awoza mbu yagula ennyumba ali wagirete tugirabe mbu bagibanja ali mu bukodyo bwa kusaba Museveni sente mbwebyo mbwasimanyi ayitire mu kintu kyakufuna sente nyingi nnyo kw'omuliro tolina sente wogenda zifuna mbu Museveni takyalina sympathy takyalina sympathy taina sympathy Museveni gwe nebona yasamota Museveni bamulagira bulagizi babalamu be bamugamba era bwolemererwa okwogera ne balamu bwolemererwa okuyita mu balamu ofuna sente zolooza big eye tolina sente woswazijja nalongo nakato Aisha otusanisa okulaba tolina wogenda kujja sente big eye ebyo yoli olina kuyita mu oyo gundi balamu oyo kisaati oyo webisaati oyo balamu takyalina sympathy basajja bakulu ali myaka nkaaga mabavubuka muveeyo mulwane temutya kuyiwa musaayi temutya kukola ki mubeere bakabi kubanga ne Yesu Kristo nagambye yamala kuyiwa musaayi ne munalabanga patulongeze ne mulengera polisi ngeze ne mudduka mutyo batwala mu kkomera ekkomera balikolera bantu era ekkomera lisibwa mu bantu ate bagamba okubonaabona kwammwe lyessanyu ly'abazzukulu bammwe mwe mboneebone nga bazzukulu bammwe bagenda kubeera bulungi mukitegeera tugenda kubeera babbeega abavubuka muzadde mulina obwana bungi mugenda buliisa ki abaana bagenda beerawo batya mu future okitegeera abaana bagenda kubeerawo batya mu future ne muli awo musirise mutudde muti olulengera patulo nga mudduka amaduuka gonna magale saawa zino zigenda kubeera nnya mu wabweru waliyo kafiyu ani akugambye mbu waliyo kafiyu abasirikale tebanafuna musaala bali abanene abo osi abamayinja be balinawo kasente ali nabo beekuba mpi tebalina bulungi okitegeera nabo tebalina bulungi I've sent you emitwalo 5 anion Ivan Kalanzi ne anza taata mukama akuwa omukisa wojjozeewo nze kyenjagala obategeeza embeera yatabuse wagamba kimuganda wange nikiddi ndowooza okyaliyo gy'oli eyo wandibadde ompeereza ku ssente ffe twafuuse babbeega embeera etunyiga bunyizi wano ate ffe tulina obulamu obw'ebbeeyi olina okuliisa abaana nina famire abaana nga 5 nina maama nina jjajja mukadde buli kaseera aba alwala kugenda mu ddwaliro simanya sukaali alinnye simanya biki okitegeera kati embeera gye tulimu tetukyakola ffe ate ffe okuddamu okukola ndowooza myaka mingi nnyo mu maaso kati saawa zino embeera ya covid-19 simanya kasasiro 19 covid kasasiro simanya pandemic kasasiro olutalo si lwaffe luno olutalo lwabasajja bazungu bintu byali byeri byabazungu munaffe lwoka twagafuna ku ssente tamale mirundi mwamulabye yagambye tewali korona wano tamale mirundi temwamulabye wano temugoberera tamale mirundi yagaye wano tetulina korona Museveni ayagala funa sente abasawo abawa sente empitirivu abalwanyisa mbu korona abasawo basasulwa sente nnyingi kyokka bw'otuulira abapoliisi bennyini abakuuma eddembe ekiro bayita mbu bapoliisi be tebanafuna musaala myezi 5-6 abapoliisi tebanafuna musaala kati bagenda kuma batya eddembe what do you expect abasirikale okukuuma eddembe nga kati saawa zino olunama lw'okukwata ababoda abakeereye nga bagenda beebaka ku kafiyu road blockers balekako omusirikale omu yekka gwe balekako nga bagenda eri nga beebaka nga basowola kati mu mbeera eyo tewali korona tewali biki tewali kiriwo tewali kafiyu buli kimu ne kafiyu teriiwo te kafiyu genda wabweru vuga emmotoka oba ompakanya ogenda oyiteeyite olabe Basiri Juma agambye agenda ampeerezaayo
emitwalo 6 naye sinaba kugiraba Bashir Juma ka message sinakalaba so owulidde te kafyu teriyo tetukyalina sente sasula masanyazi obeera wano n'akataala booti obanga mbega tuli mu kubonaabona kati byebiki send me your number muganda wange enamba yange kweri enamba weeri awo +256 eri mumanya ga Kawuki Simon enamba eri mumanya ga Kawuki Simon I've send you mitwalo 2 give him your number enamba weeri awo bana nagitaddewo musharinga video eno you guys you share this video guys ako kusharinga video eno sharinga video eno njagala bannange bana abantu abavubuka muvemu naddala mu abavubuka nze mmwe njogerako muzadde abaana bangi mwina abaana bangi abokulabirira muvemu ku byokuwoza Museveni ajattuwa mu ba big eye ebyo bintu mbirekere babebe kulu bali myaka 5 babere mu kusabiriza tebakyayina milimo balina ne sente tebakyakola bali ebo bali bulungi lego big eye walooza mbu bono ogenda mwena ali mbojja kuba bulungi bagambye buli ali mwena ali nga wa myaka gyasobola ofuna mwena gayo omuntu ali mwena ali myaka gyo mwe bashibaga Katonda gayo omuntu ali mwena ali nga ali myaka gyo tebaliyo bandi basajja bakulu bakolagana bokka mwe babakozesa mubeeraawo musirwaza abantu mwe muli bavubuka muli mwesibye ku bbala mu ababonyebonye musirwaza abantu embeera etabuke muli bavubuka bato mwinokera mu abali mu kibuga balina amaduuka simanya za arcade simanya zi Pioneer Mall simanya biki ebyo byonna bibaganya okugulawo abaana tebasomye guno omwaka abaana tebasomye Museveni takyalina simpase n'abaana b'eggwanga tebasomye ye agamba oba tebasomye babasomye ye takyalina ne bazzukulu be bamala ddo soma Museveni ne bazzukulu be bamala ddo soma takyalina baana baweerera minisita ow'ebya education ye mukyala we talina kyayogera Museveni naye ajja osalawo abaana basome abaana kati bagende basome tamale emirundi yakedde n'abagamba yabagambye teri coronavirus mu Uganda alina mwe muze mukitegeera pastor yega yasooka bagamba ne muddawo ne mwewoganya kati nze nasanyukidde nnyo ekyokubeera nti Besigye Bobi Wine n'abasigadde Balukwago beegasse wamu basobole okulwana naye ekyokubiri bwe mma mwegasse Museveni naye aba ayiiya bwe muneegatta yalabye mwegasse kati ali mu kutetenkanya akalulu akateeke ku social media mbu ku ssimu kulondera okwo mu coronavirus akalulu mukazire bw'aba agamba mbu byakulondera ku social media masimu akalulu mukazire kuba kati abantu bangi nnyo abategedde weakness ya Museveni bantu bangi nnyo abali mu kyalo eyo abategedde weakness ya Museveni bonna abakadde bonna abadde bafunafuna ku busente bw'okulya bonna abadde bafuna ku busente okuva e Bulaaya n'ab'e tebakyaweereza ssente n'ab'e tebakyatuweereza ssente kati bonna abakadde bonna abawagira Museveni bonna bamaze okutegeera obubi obuli mu Museveni era bonna bagenda kubanga bawagira Bobi Wine kitegeeza nti bwe bawagira Bobi Wine bonna beegasse amaanyi ga Besigye amaanyi ga bonna Balukwago bonna amaanyi be gabeera wamu akalulu kabeera ku ground nga bulijjo oyo Museveni asobola n'okunoonya wakabbira ne wabula newankubadde alina obusente kati sente azibbye Abannayuganda tugenda beera baavu nnyo tulina okuba yatuweberera mu Abanyankole bino si byamawanga ndabeyo wanayomba si byabawanga bino bya ffenna tugenda kubeera wamu ffenna nja kwetulumira wamu tibikyaliko Munyankole Mukiga simanya mu Nyalwanda mwena mugenda beera baavu nnyo kuba ekonome bwegwa nammwe kasita ekonome egwa nammwe bakwatiramu oba oli Munyankole oba oli muki naawe oba oli mugagga otya ekonome bwenaagwa nammwe mugenda kubeera ffenna tugenda kafiira mu lumu n'olutalo lwa ffenna tebiriko Muganda Musoga Mukiga Munyankole simanya Mugisu Muteeso bikya ffenna ekonome bwegwa ffenna tugenda kafiiramu tovaayo Museveni okuba kati yafuuka dictator takyakkiriza tasobola kkiriza ssente muggwako kyovula emmere yonna gyakuŋŋaanya pick-up ssente zonna enkalu biki byonna tebalina ssente tebalina bannayuganda bebawadde ssente era nesooka okwebaza abakulu abatuyambye mu mbeera eno omukyala Julius awedde mu America neyanziza okuba ng'oyambye bakomedian abamu bembeera nabo kuba bw'owanze kyonna kyompadde nze ngabana n'ababeeraku abambeera okumpi bakwano bange senti yu emitwalo 5 neyanziza Sengani nenebaza omukulu Don Mugabi ali Take mwena mwakwata emmere ne mugiwayo mu gavumenti naye Don Mugabi okutte ku ssente enkalu n'oziwa abantu era nange nompaka ssente neyanziza omukulu Don Mugabi naye bano abagagga simanya beesika embuga bakwata emmere ne bagitwalira gavumenti ne basirika bo baali bafa kubasoma Museveni kasita yabasoma tebaddamu kunyega bali eyo basanyufu Museveni kasita yatusoma neyanziza bamuzeeyo nkalabi akantu kange neyanziza taata neyanziza mwena balina kyemumpadde neyanziza Mukama abawe omukisa maka tetumanyi biddako tetumanyi gye tulaga tetumanyi owulidde
embeera tetumanyi etwala tetumanyi oba embeera binaba bityo babitya naye ng'ekiddako kyonna mulina okwebereramu mwenna bigenda balumira wamu oba oli munyankole mbewagira Museveni ebbanga naawe obwavu bugenda kukuluma bwoba wagira Museveni ng'oli mu Uganda era naawe ekinkozeseza live eno ng'obudde bukyali kusobola mwenna kwogerako ne bannayuganda abakyali e Uganda onagambye nkuweerezayo emitwalo 5 neyanziza mukama wange omukulu Muhammad neyanziza taata mukama kuwa omukisa ate kade ekirungi bannayuganda abali e Bulaaya etteeka lyayise mugenda tutandika olonda nammwe mugenda kulonda akalulu ati siba nakabbako bubbi naye nga naawe olonze nammwe mujjumbire okulonda mubijjumbire nnyo okulonda mwenna abampeerezaayo 1,000 abampeerezaayo 2 abampeerezaayo 3 mwenna mukaba abawo omukisa naye bannayuganda mbajjukiza ekintu kimu muyige okwerwanirira mulwanire ne ku famire zammwe ezijja muzadde abaana mmwe mwagala baleka mu nsi eno bafa bufi mwagala baleka mu nsi nga yonna eringa muliro muveeyo mulwanirire abaana bammwe oba kufa oba tiyagaasi oba biki naye kati Museveni agula butiyagaasi basirikale tebasobola bakuba masasi teri gwe basobola kuba sasi bagenda kutta bameka ebyali eri ku George Floyd bekalakasa bameka battayo bameka bakwata bameka send me your number I send you food mukulu Ibula enamba yange yiyawo eriawo Moshi Kiko neyanza Moshi Kiko neyanza tata enamba yange weriawo mukulu ani mukulu ani ono Ibula Muhammadi enamba yange weriawo osobola okumpereza ku mmere wonna ne bwogulayo kiro 10 ezakawunga oba 2 3 tusobola okubanga tubeerawo ffe kati ffe bakomedian twafuuse babbeega si ffe fekka bannayuganda ffenna tuli babbeega kati Museveni ebyo byayagala tubeere babbeega tusabirize ffe abali beekolera ate kati eno embeera egenda kukyusa nnyo bannayuganda mulina okumanya kati ekintu kimu nti ne bw'okola otya tosobola kugaggawalira mu Uganda osigala okolerera kulya kwebaka okujjawo nga waliwo enkyukakyuka ezzeewo mu byobufuzi naye wabanga tewali nkyukakyuka ezze mu byabufuzi nkubuulira togenda gaggawalya mu Uganda togenda kwenyumiriza mu nsi yo ojja sigala ate kati mmwe abadde bakolera mu paaka abatakisi abadde bakolera mu owina eyo mwenna abalina amaduuka mu kikuubo mwenna mubadde mutyo abantu beekalakasa mu kibuga mmwe mutandika okuvayo ne mweyogeza bannange ffe bajja twonona ebintu beekalakasa poliisi nga yeekwasa mwagala okutukuuma ebintu n'abantu n'abannayuganda kati mukitegedde mwenna mukitegedde leero nti Museveni takyabeetaaga mwenna mulina bonaabonera wamu mugenda bonaabonera wamu ffenna tugenda bonaabonera wamu kati mugenda mumanya leero eno embeera egenda bakakasa I want to send you some money Shaki enamba yange weriawo neyanziza taata mukama okuwa omukisa Sheeka ani enamba yange weriawo mukama wange konna kompereza kaba kajja kunyamba mu bulamu kuba embeera kati ffe twafuuse babbeega bannayuganda embeera yatabuse mwe abali e Bulaaya mmwe abalinawo kukambeera abalina ku mbeera ate si mmwe musobola otubeereramu kati saawa zino mmwe abali e Bulaaya mmwe mulina otubeereramu mmwe ababeereyo nga mwasama abo kakati baafuka babbeega nze sigenze kusaba sente nga Big Eye nze sinaba kusaba sente nga Big Eye wabula nsaba kyakulya era bino bwe binaggwera nga tumaze okutegeera who's who ani buli omu waagwa ekintu kyatabuse ekintu kitabuse Museveni amaze obbalagako tukalaze olaba asobola otusibira mu nnyumba n'amanya bulungi nti ekonomi egenda kubeegwa singa tetukola naye n'aguma ye alina kyeyeesiga n'atulimba mbu waliwo coronavirus mungi nnyo simanya covid-19 simanya emiwendo gy'abantu simanya kasasiro kigenda kukulaga nti Museveni tayagala kumanya Charles Uganda enamba yange yeeyo ya Airtel gyenna muganda wange osobola okusindika ku Airtel eyo kubanga Airtel esobola okukolagana MTN olaba Museveni ate otusibira mu nnyumba n'akkiriza tuboneebone ng'amanyi bulungi ekonomi egenda ggwa kuba yalina kyeyeesiga agambye onule Airtel gyenna muganda wange nkugamba Museveni kati yamaze mwe mugenda mutegeera omanyi abaana ba people power ate nja bategeeza ne bwe batoyambadde lwedi ku mutwe osobola okusigala ng'olaga nti oyagala enkyukakyuka kuba naawe kati enkyukakyuka mugenda gyagala lwampaka mugenda gyagala bano ba Big Eye bano abali eyo mbu bali eri balinda bya bwereere eno gavumenti ya Museveni gwe Big Eye terina kikumi kyesobola kukuwa kyenyinza okutegeeza Big Eye dda mu maanyi g'abantu dda mu people power abantu bagenda kukuyamba kati ze nakakoledde live wano nfunyeyo sente z'akawunga genda okoyo live olaba waliyo NRM ayinza okukwada 10 genda okole live kuba NRM tebalina sympathy
olaba nebbalamu abatwalayo tasobola kuyamba nebbalamu abatwalayo tasobola kuyamba okitegeera kati gwegenda okolera live olaba waliwo wasobola okuyamba big eye kola live ogambe bane mumpe ku buyambi olaba abantu bagira kubeera kulinga bakusekerera baseka busesi because abantu bakukowa kasasiro ogwo oliko big eye komawo mu manyi g'abantu manyi embeera bwetambula abantu kati bonna bakowa ate beyongedde okukowa mwami Museveni abantu beyongedde omukyawa ojja kudda ogendo simeyo sineka ebinnyo musimeya biki abantu bakowa kati bano abantu abatuyamba batuwa obuyambi bali Bulaaya n'Abannayuganda bali wano Yesu akuwayo omutwalo 2-3 naye abasobola okuweereza emitwalo 3-4-5 bali Bulaaya ogojjeko bano bapasita Mendo okitegeera so kati abantu be Bulaaya bakowa big eye London ogende London oba ogenze kukalakata bikazi byo biri ebikazi bye bye London byo ogenze kukalakata naye lero byakuvaamu kuba nabyo byagala nkyuka tebisobola kukuyamba okitegeera so mbadde nsaba big eye n'obwa big maziibwo weetereze mwe bakenzo mwenna mulekerawo tukabirira musimanya twagenze eno simaye Bulaaya ate bannange nze Kenzo munkomyewo tuli mu kubonaabona tunakyakulya mu nze Kenzo njagala kudda waka nnyoko omuliro ani yakutwalayo wano coronavirus wagenda ovano nga atandise okuzunga baatugamba mbu corona nga bakatandika otulimbalimba mbu corona n'olinya ennyonyi n'ogenda lwaki tobeerayo paka n'olinda ne biggwa oli musiru tugumulinga epaapaali olyoka olira obusungu Bannayuganda njatweberere Bannayuganda tuli eno tuli baavu tetulina adde n'esasula amasannyalaze oli otunyumiza wano mbu simanya nze big eye simanya njagala mumpe ku ssente nnyo kugenda osabe bakama abo wati ogende wa Museveni direct Museveni bakutwalayo omulundi ogwo n'omulaba n'omukwata mu ngalo n'osigala ng'obonaabona ng'ensi ekukyaye kasita omala okukwata Museveni mu ngalo booti okubonaabonaako wekuva bw'otagaggawala nnyo obonaabona nnyo kyeniza okugamba gwe kasita okwata omukono gwo booti n'oguwa Museveni booti bw'otagaggawala nnyo obonaabona nnyo owulira bano baasani ndugga bali eyo babonaabona tebakyanadde ekikumi asani ndugga yakola kati sabo okitegeera buli eyakwata Museveni mu ngalo kati mwesimanya basibaga kato bagenda basuula muganda wa president advisor mulamba ali mu komera asuzeeyo talina adda amugendeyo mumulaba abayaye be tewali wadde omuntu wa Museveni asobola agendayo mumulaba Buchaman president advisor mulamba wa ghetto teri wadde asobola muyamba bakazi be basobola okugendayo kati yaka bamutadde odda n'omusango attempted murder bamutadde dda ku attempted murder president advisor wa ghetto bamutaddeko kati yaka attempted murder okitegeera kati byonna bye mwandibadde muyiga ne mwesonyiwa balamu mwesonyiwe mumulabe bulabi talina kyasobola bayamba mwe abavubuka nze babuulira enjala ne bwebe kuluma eti ati sigenda osange Segirinya Muhammad omugee muzee mpa akawunga yiye engeri yonna gyolaba omuntu wa people power ng'omulaba alina potential tasobola gaana kuwa kyakulya kati nze okuva nabadde wano ku live n'akafunayo emitwalo gye nga 25 ngenda kugulyako abaana akawunga enkya nyambeko n'abakomedian abamu beninaanya babonaabona aba people power kuba because bo balina sympathy bali eyo babonaabona tebalina ssene naye ati sakwata akati n'akakuwa naye ab'NRM bakambwe they don't have sympathy they don't have any sympathy tumulya mmere okitegeera kati mwe ba big eye muli awo mujja kulowooza muve ku bavubuka ate abavubuka mulabire ku abo abasajja be babonyaabonya kati Buchaman bali mu makomera babataddeko ddogo attempted murder DJ Mike ali mulya mu kasasiro mwandibadde mutegeera ne mumanya ekyokukola ne mumanya nti eno gavumenti yo teyagala kumanya ekukozesa bwe laba ng'oleekana nnyo ng'ekukozesa ng'ekusuula basipapa bali ludda wa sipapa omulaba alina ssente z'agaba agenda n'avaayo n'abaako ne bwagabaawo n'addayo ne bazimumma n'asirika kati sipapa okuva pandemic yatandika yagabayo ku busente awo n'addamu n'asirika okitegeera let us come together and fight these motherfuckers tulwanyise bano abayaayi baagala tujjawo bujjabbo kati tebakyayagala batusibyeko coronavirus w'ekiyaayi nammwe ne mukkiriza mu coronavirus gyali nammwe ne mukitunuulira ate ne mutya n'okutya babagamba tuwekalakaseemu tukube ku sefuliya tufune emmere mutyayo mbu polisi yiyo polisi nayo bantu nga mmwe ndaba abavubuka bakanyama abaali bakola ku mabaala muli eyo temukyalina kyakulya bakanyama muveeyo mukole esasagge bavubuka bakanyama muli luddawa mwakola obunyama mu jiimu mulinda kugenda kusavinga ku mabaala mukukuma amabaala ge mwagala okukuuma gakyali nnyo tebagenda gaggula kati muveeyo mwe bakanyama
ne muli awo mukolerera mmere ya leero kuba pasita Mendo yabalangira mukola bukozi bunyama muveeyo mwecyange mugende mugamba abamaduuka baggulewo mubeere ku miryango mukuume poliisi ejje mugifube ebikonde Sympathy eating matooke ne muli eyo mumulinda Museveni Sympathy baggulewo amaduuka agenda gaggulawo ddi agenda manya kugulawo ddi amabaala ge mwagala okukuuma mulinda bagagga bava Bulaaya mubatandika bakolako bwa bouncer mubabawe ssente mwebakanyama muve mu byekisiru mukozesaaga amaanyi n'obunyama bwe mulina mubeeko ne kyemukola muve mu kwesiruwaza bana edata wange akendedde waliwo abeeyo omuntu yenna amperezayo data awo GB nga nnya nja kubanga eno ye platform gye tulina okwogererako ya social media kuba kati n'okulondako kuno bagala kuteeka ku social media. But you guys, I'm not good in English, so if you don't understand Uganda very well, because this is Uganda, where it's my country, I'm supposed to speak the language which I know very well. So I'm not in China, I'm not in Germany, I'm not in Italy. I'm using the language which I know and I know very well, and I don't want to beat Mbogo and you laugh at me, because I know Ugandan is always when you when you made a slight mistake in English, they just laugh at you. So I don't want to become a Chisekererwa. Let me use the language which is I know very well. So if you don't understand Luganda, you can join Frank Agashumba's page. He speaks English all the time. He's very good in English. Na yaku yambi echi. Oluzungu luyamba ye nga ye. Okitegeera. So enamba yange eri awo bobo ina kuolino so kugamba taka pale kamutereko kano kuba kati fe twafuse babega. Museveni byatwagaliza. Yagala tubenga tubonabona yaberenga atakola ki nga asanyuka. Okitegeera. Kati gwe big eye boba wafuna platform nga mukama ovunana erinnya bakumanyi lwaki tolwanirira abana Uganda wina n'obwana bungi bwozadde lwanirira obwana bo niyo ate oli ku side ya baasi enfu baasi yakaddi wadda gy'olinnye eyo baasi nfu etwala bakadde bokka be baagumira ebinnya kati gwe oli muvubuka gwe osobola okugumira ebinnya gwe osobola okugumira ebinnya gwe eyo baasi yabakadde eyo baasi gye mwesibako yabakadde baasi yabakadde. Abantu abanyanga minota kati amazzi tufumba mafumbe omuntu yanywanga ka minota ne kati tunywa ku mazzi ga nsuwa olina oteeka amazzi mu nsuwa tokyasobola na kugula ki Shamiru yani ono Shamira Ismaili agambye Ismaili Baku agambye how much do you need zonna zompereza mugana wange appreciate kubanga sagala beranga ba big eye nze sagala bilioni bina. I don't want 4 millions. Smell 500 smell 500 millions. No. I need just some money for my family, because as you know we are not working anymore. As you know, this government of Museveni is just become a problem. Yafuso obuzibu. Okitegeera. So nandirowoozezza nti mwena bana Uganda mwanivuddeyo ne mulwanirira obulamu bwammwe n'obwa family zammwe kuba muzadde nnyo. Muzadde abaana bangi mwino balwanirira kati bo bali eri bebase bali mu State House bali ba minister bali eyo bali mu kuyiya bya kutulimba ncha bulunaku ne bavaayo ne batulimba naffe ne tuddawo tusinika amannyo bulunaku batulimba ne muvaayo ne musirika mulinda sympathy. Museveni takyalina sympathy eri muna Uganda. Just take my word, he doesn't have any sympathy to Ugandans. Promoter Kulukati muganda wange soko beko no mpo buyambi pereza obuyambi sagala kwetugira mu nyumba muno nga bana Uganda bafani bange muri I don't want to kill myself, I don't want to commit suicide when my fellow friends in USA, in UAE, in Germany, in Amsterdam, in Netherlands, when you are there. So if you have something you can just send it to my number. It is here. I've just pinned it here. It is just here. You can send something and we continue. And promoter Kurukatsi, you can send me some data because I'm running out of data. Kurukatsi, send me some data here. I'm running out of data. As you know, the situation of Uganda, we are not working anymore. And we have become beggars. Museveni byayagala fe tufuuke babega yasanyuke. Yeyagale. Kati bana Uganda mbalina baavu. Ayagala kufuga bafu. Nere tugenda kiriza kufa tulina okulwana up to the last man. We have to fight up to the last man.
kati abannayuganda njagala mutegeere nti Museveni okumanya takyatwagala muveeyo nammwe mutandika okwekyanga kuba kati nembeera y'okutusibako coronavirus ow'ekiyaaye tibikola sawa zino zigenda kwera nnya kati kafiyu egenda kuggwa okwera nnya kitundu nga teri kafiyu genda otambule olabe kwe kulukati simwe mutera okutambula ekiro olina abasirikale bameka bosanga ku kkubo njagala ogambe eggwanga kulukati njagala ogambe eggwanga wano kulukati oliwa njagala ogambe eggwanga wano kulukati oliwa komenti nga wano mwe mutambula ekiro njagala ombulire oba waliyo gundi gwe mulaba patulo gye musanga oba kafiyu bantu bali mu nnyumba bali mu kubonaabona tebakola tebalya bantu balowooza abweru ekiri eyo kafiyu mbu abasirikale bangi teri wadde kuba abasirikale nabo tebadda sasulwa bali myezi 4-5 tebalina musaala bali mu kubba bantu bali ku makubo kati bali mu kubba bali mu kubba bantu bali mu kusolooza olunamalosolooza okwera saa nnya kitundu nga bagenda ku gundi wali balekawo omusirikale omu yekka ku road bloka buno obutambula buno obwera oddiyu kasita bumala okukwatakwata bebukutte ne bajjamu ze bubajjeemu ez'okulya nga budduka nga bugenda bwebaka kati ensi yonna esula tewali wadde abasirikale kati n'abayaaye bonna bagenda nga beebaka bagamba akafiyu eri eyo kumbe gabbi galiyo gabuzaabuza so we are tired of those nonsense nze nali nsirise nga sagala nnyo kwogera ku byabufuzi kuba mbadde neekolera akasente kange nga ndya nnywa okitegeera mbadde neekolera akasente kange nga ndya nnywa naye kati sikyasobola nakukola ki sikyasobola kukolera akasente kange because kati embeera si nnungi embeera si nnungi akasente kange nga nkalya kati sikyasobola kulya akasente kange because kati nange novaayo nwani famire yange abaana tebagenze kusomero gwe kulu kati njagala obuulira kije musanga kuba gwe promota wa Nina Loozi njagala obuulira amazima kafiyu kije osanga ekiro basirikale kibosanga bakola kafiyu mukulu kapale gye baleko n'abakula live abali wano bonna gye bali just kyo tulina kapale hello network tona network ntana network abo oyo promoter bano ba promoter ba Nina Loozi batambula naye ne teri kafiyu teri police kadi gwetambula ziweresa wanya ambula netuli we are just suffering we are indoors because all of us we think that outside is very dangerous. See, there is curfew, there is military what they are just sleeping. Kada basirikale mwabaguni mwabachi abasirikale ba police wobayo mwabenali mwe nabanda bawano abanda bawano mwe nabanda babenali abali kuno abawagire nali ngoli mwavu ngocha wagire nali oli musiru nkidamu oli musiru nkidamu neera oli musiru ngwagire NRM still supporting NRM and we are still very poor. You have nothing in your pocket and you are still supporting NRM for 35 years. You stupid. I repeat it. You stupid. You don't know what you want. You have family for feeding. You need everything in your life and you are still supporting the government which doesn't helping you in anything in your life. You stupid. That's what I can tell you. Orimusiru. So Uganda mwenamba bulira, we are almost becoming a beggars because of Museveni's government. Nze mbadde wana emyaka 37. Emyaka 37. Banzala 82. Banzala 82. Mbadde wano nga ndaba Museveni. Abantu mbadde mwiri eyo nga mufuna ku busente bwe mulya, nga muli alya ku busente ne mubeerawo ne musirika. Mwina amaduka gamwe mukola mubereyo ne musirika ne muga kasita tukola abe people power bava ne bekala kasa mugamba batwonera ebintu wololololo kali mugenda kukitegeera ina mugenda kira bakati mwena mugenda bona abonera wamu abena ali Museveni yabagamba MP wena alemu asingo wena opposition mbu yene bwavayo kula city mbu nayogera ne waba yebase ebbanga bwavayo nayogera kula city mbu ebintu bibya bisinga ebintu bibiyitawo buyisi
Museveni ayina ebintu byazayogera nga mubiraba naye sebera still ne musigala nga mukyamwagira nga talina kyabakoledde wadde nammwe abasirikale abali mu security organs you didn't get your salary you are still demanding a lot of money and you are there stealing people's money muli mukuwamba bantu mubajjako ababodaboda mwabafudde lusuku ababodaboda mwabafudde lusuku mubajjako obusente buli pichi muzikwata buli lunaku ababodaboda bo bafuuse lusuku kati bwe mulyako ababodaboda basajja batto pichi za looni zitambula kuba wa looni tagenda kujja government temusonyiye musolo pichi ya looni owulira government batefuddeyo kusonyiwa bali bayindi abakuguza pichi golooza aba bayindi bagenda kusonyiwa looni bagenda sigala bakubala kyokka ate nga poliisi egikutte eri eyo ku poliisi eri mu myezi 2 mwezi mulamba tevaayo kyokka nga olina osasula looni ababodaboda babafudde bagundi sagala kulwawo nnyo eno live nagikoze ng'eyita mu bwangu era njagala kubasiibula nja kuddamu nkole live ku ssaawa 6 eyaffe ey'abantu b'e Bulaaya ku ssaawa 6 ez'ekiro kuba ku 7 mababeerawo nga tutunula mukimanyi nja kuba mbasalako awo tukole live yaffe so kati njagala kubasiibula for now nja kukomawo